Oye senti mwa Buganda tujinyage ulia vya yogera. Kera kumacha ningama tisagala kuli abantu bagamba fenga baganda oyo yali musawa sobe tube mu walampa tuba tulabye bichamu nga twagala barabura simanyi mukaje byava tayaba abalinga ebimererezi bagala abantu ababaluzi babafana temwagala bantu abusa bantu ba Buganda muloza kya bantu ba Buganda banabera mu bujege banga lyonna bantu ba Buganda barabuse bene arabe ba Buganda tubategedde mukaseera kano ate bali mengo yennyini ye wali abafere basaba fere abakulembedde olukwe lw'okwagala okumala Buganda n'ogizisa era ebinaddirira mu birinde. All right. Kati gai gomulidde ng'ayogera mu kanisa nti ebimererezi oye Pookino we Masaka kati Pookino ono munnange ziba teziri busa Pookino nga yeyiwamu mutega nswera nga agenda lw'okuba nti ye Pookino we Masaka nga ajja akinnimbuka mu busuutu bwe mbu ayagala kulaba Ssaabasajja Kabaka mu lubiriri lwe olw'enkondi. Munnange olw'okuba mbu yatwala essaza lye Masaka Pookino yaiwa omutega nswera n'alekawo ekizibaawo n'ajja bwagala Ssaabasajja Kabaka yagamba ntayi saagala kulaba muntu yenna kabeera ani saagala. Kati mukulu Pookino mukwano gw'amayiga ne mukulu mune munno awagundi Demapuuga naye yagezaako okutwalira Ssaabasajja Kabaka ebirabo naye agenda e Masaka amulabe naye baamukomya ku luggi kati bantu be tuliringa nabo. Ssaabasajja Kabaka bwe yafuma olufuma olugamba nti lyokanga neetonya ntulaba ensiisira bwe zenkana emyoyo nammwe ekizibu siina muntu gwe ŋŋenda kunenya kumwe n'abantu abali emmengo ne ba YouTubers ne ba bloggers amu abatategera sigenda banenya lwaki watu ekyawula Baganda ku bantu abalala kuba kutegeera sigenda kunenya YouTuber sigenda kunenya muntu atudde emmengo abantu abali emmengo n'abasingo bungi baakabano sigenda kunenya YouTuber atategera olugero olwo sigenda kunenya ekyawula Baganda ku bantu bonna kutegeera na magezi amazali sosage ebitabo omuntu bwakugamba nti ebyokanga neetonya ne tulaba ensiisira bwe zenkana emyoyo olugero lutegeeza nti nti omuntu bwafuna ekizibu lwategeera buli kintu kyonna ekibadde kimwetoolodde kyabadde tategeera nti kimwetoolodde mu bulungi oba mubi okukyala wakasujja kyalaga Ssaabasajja Kabaka ekivundu obufere obuli emmengo obwa nakigwanyizi n'ababbi abali emmengo nga baamuggyako obuyinza bwe ne batunda ettaka bye boogera ng'aliwulira buli kimu ne bakimukola wasanyakawo Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulenge gyafutubadde ku Buganda gyobera nti oli kamuja atudde ku malalo g'Abaganda njala kubuuza mukulu ofisi gy'olimu ya bwakatikkiro naye togimanyi ne Kabaka tomumanyi bulungi olw'okuba nti omulabulabi njala kutegeeza mwamu obutwa naye temwamanya ono ayogera agenda kuva ludda gye yafuputuka n'ajja n'afuputuka n'abakuba temwamanya ekyo bayita Obuganda watu ne mukusa omutwala ejjama ejjama ne mutwala Namibia temwamanya nti neefuputuka n'eziya n'embakuba kati uli atengenda okugamba ogenda kutya goloza lwaki kyemwabala okuva mu bbiri abiri Kabaka ng'alina okufata nnafa mubadde mumuwa empeke ezimusiimuula obwongo nga mubwongera n'obutola kita nnafa watu eddagala mbalete muli bwa Ssaabasajja Kabaka mubadde muli wa mandwa nga ne mmara gye mutamayi gye muwa eddagala eryo kubanga temuli Baganda nkiddamu Mayiga Agnes Nabaloga, Sarah Kagere, David Wasajja, Kyewalabye Male, Charles Peter Mayiga, John Katende, David Wasajja Apuli. Ssaabasajja Kabaka eddagala mbadde mubadde muli wa mandwa gye mutamanyi. Mwe bagantu baliwo omulamu tasamirirwa. Eddagala lye mwawanga Ssaabasajja Kabaka temwali wanga ye. Mwali wanga mandwa. In fact eddagala mwali wanga mwanga. Nkiddamu Mayiga kw'oli kuno, Wasajja kw'oli kuno, Sarah Kagere kw'oli kuno, Nabaloga kw'oli kuno, mwenna kwemuli. Eddagala lye mwafuwanga Ssaabasajja Kabaka n'omuwa basajja balimuwa.
temwali wanga ye mwali wanga jajawo mwanga echo mochino nyereze ko mujja kitegera temwali wanga ye kubanga shwa dilu okusinzira ko sources zange nabasajja bakola mu semwa ine eso shwa dilu mwali mazo kusaininga tikabaka tagenda kudda kusinzira kubikolo bimukoze buli kimu kumbe mwali muzanyisa mwago mwali muweddagala saba sajja kabate muwa ko dalala muslim mwali muri wajjajawe mwanga hey gwe omanyi wali otuddawo ngo yino omuntu akugambye eva mu banka andeta sente nakula video kolo ngali kutera nga waddeyo ne buli kimba muwadde serebazi muwadde mukadinisa ona kuluzi banga tumulabye nolwo ko nolwo kusatu kinde ngoto kati bano bali kushuwa dinto musajja agenda kufa buli kimu nga bakikoze basebo de banyabo eddagala lye mwawanga Ssaabasajja Kabaka buli kimu kimwamukolanga ekikyamu temwakikolanga yimwakikolanga mwanga nkiddamu Mayiga eddagala n'ebikolo lye mwakola ku Ssaabasajja Kabaka e Namibia ebyo musiimula n'okuba temwasiimulanga ya mwawanga mwanga mwawanga mwanga olidde ssebo ekyo bayita obuganda kati mwenna batamanya lugero eryokanganira etonya obuzibu bwammwe si kuba nti temu obuzibu bwammwe temutegeera kuba temuli baganda omuganda ekimufuula ow'enjawulo ku bantu bonna gemagezi amazaale nga tannagattako ga kitabo gemagezi amazaale omuntu yenna gw'osanga nga yasamirira ng'akagiga akakalu ku mudaala ng'abyayogera tebikwataga natategeera luganda asobola oddogera kisobola tuli oyo si muganda kyekitwawula kubanga tebajja tegeera kati ndoza mutegedde olwaleero mutegedde bulungi nyawo kati nga njagala okufundikira ebigambo bino nkole obubaka bwange mbuweereze bulungi nnyo obubaka bwa pulezidenti mwawulidde bwe yayogedde eri abatamanya nga babali emmengo sigenda buddamu kuba buwanvu nnyo naye njagadde otegeeza obuganda nti ebigambo bye muwulidde ng'abasajja abo abasajja bamayiga boogera n'ebigambo Ssaabasajja Kabaka byazaayogera kitegeeza nti abasajja bano ekituufu si bantu baffe bino Kabaka yabyongeranga bo nga bakola byabwe wulira newankubadde ng'obwakabaka bwaddawo naye tewaafuna buyinza tewaafuna buyinza okukola emirimu nga bwe bwakolanga edda okuviira ddala ku ntandikwa yaabwo kimutwagala wenkanya twagala obwenkanya n'amazima ensonga za justice omuntu bw'abanga alwanirira ekintu ekike ekintu kyamanyi nti kike kimuli musaayi ekiba kyangu kimuddako okimwerabiza kyeŋŋamba nti mwongere okwogeza eddoboozi erimu ate nga lya mwanguka nga mulwanirira ensonga zaffe tunoweza emyaka ana ani bwobanja ebyo bitaggwa tebanywe babanja bakole emyaka ana kiseewo balibabanja era wano weŋŋambira nti tuddamu okukaatiriza ensonga y'okunoonyereza ku kitta bantu ekyaliwo mu Novemba nga 18 ne 19 bannayuganda ddala bangi abaafiirwa abantu baabwe era bangi bakyali mu maziga beetaaga okumanya abatta abantu baabwe tujje mubakwate n'omukono gwa kyuma mubateeke mu makomera babasibe we shall crush those enemies as we have done in the past ekyamazima obufuzi bw'e NRM businga obwopote n'obwami njogera bwentyo kuba Kabaka yankwasa ddamula nga mwenna mulaba naŋŋamba genda onfugireko obuganda nnyoko Mayiga genda ofuge nnyoko mu buganda obwaffe obwajjajjaffe bwe bagandawaza abaganda tebatufuga batukulembera bukulembezi kyenkugambye nti abaganda
baba na amagezi amazaali so sa amasomi bwe kugamba genda ofuge nnyo kabaganda bakutukulembera mukulembezi ebogande mu basimba bakwate ndi wano tegeeza mu ndaba na Uganda n'abaganda mayiga yomu ku kibinja ky'abantu ekikutte n'okuwamba abaana ba Buganda abali mu safe house ne makomera gasinga obungi nga akola ne government katudde mu kitabo wano. Wetuogenda olwalero dere drinking general oba genetically modified general mumulabiye ko mugwanga eliyawe eliyobuzaliranwa eliya Rwanda giyagenze okuba wongo omujulizi nga kojjawe mukuru Pilato atwala office mu kisanja kyesimanyo bacha kumeka naye genetically modified general oba dere drinking general yaleta nagenda yabadde mukambo nyo kukira ko mususa naye nga wosi nagendawo wenjagala tusimbe wakati banyabo ne basebo eggwanga lya Uganda sawa zino liri mu katubagiro obangazi nano wenkofu yoseri ye windows zaayika abafuga eggwanga eryo kandi bagamba officially kisa ovuga Yerusalemu musale yafuga eggwanga Uganda era yalinga governor wa Bank of Uganda as same time as the president. DDG genetically DDG dead drinking general by GMG genetically modified general ya kwasaganya ebyamaje nokuwamba nokutulugunya byonna yabikwasaganya deployment zone zitetagisa yazikwasaganya yakola command zone n'ebintu ebirala ruwabwogo omusezi yomukuba betwandise ba bakolanga ba prime minister indirectly Geneti ya akola nkalabalaba bibafunge gwange sawa zino. So genetically modified general wabadde agenda e Rwanda wadeo meeting nga mukambo nnyo nga agamba abaganda ni abaganda ni basuma mbu abaganda babbi lwaki agamba nti abaganda babbi naye bobuza genetically modified general omuganda ali akubbye ki tasobola kikunyonyola kubanga mbategeeza nti abali mukubba Museveni nga amuguza ebiwa byenswa si baganda banyarwanda nziramu kibategeeza nti amagombola ga Ssaabasajja Kabaka gasinga obungi mu Wakiso mayiga yagaguza abasajja ba state gattaka gali mu ntebe mukono mitiana kayunga gonna mayiga yagatunda nga agaguza abasajja bani abasajja bakizudde oluvannyuma nti ebintu bino mayiga abaguza bya byanswa. Esawa zino mayiga n'obutikkiro bwennyini gye batikkirira Kabaka yenna abaagenda okulyenda mulondo ennaggala yoddo ettake lali yaliguza First Family mayiga n'atunda olubiri lwa Mwanga emmengo lwakuba nalwo tukyalutaddemu oluwagi mayiga n'akayanja ka Kabaka yakatunda era ntegezeddwako nti DDG ne family badai mwokuteka teka to kutuka mu kanisa ya kanisa ya Uganda okubaguza ke kitundu kiri ekite mugaga papa po side ne okayanja gabaina program mpamvu yeso ngolatu randi bamenye okutukira dela mu ndebeyi bagala kola oche tuita resorts akayanja ko bakondi modifying na echi abale meseza ye Ssaabasajja Kabaka ngane mayiga kenyini alemeddo bawo bintu bya Lawrence nganti Ssaabasajja Kabaka yakomiyewo echi zwechirundawa oyo omusajja DDG agamba nti abaganda babbi bomboza tebali wakubbye kitasobola kikunyonyola olwokuba nti sente nyingi zebawadde mayiga okubaguza ebintu bya Buganda naye ng'ate omuntu yennyini kubali balina okusooka okujjawo batwale ebintu bino naye kennyini tafa afuuse ekizibu gye bali nti baali balowooza nti agenda kufa kyo ne kibalema kati y'ensonga lwaki nti abasajja bano bakambwe nnyo njagala otegeeza Obuganda n'obubategeeza nti mwenna abali anyo kusaba Ssaabasajja Kabaka asaba munnu mire kutumu mutegeze nti abantu abali emmengo ekitufu kiri nti ngabo yatufumira olufumo olugamba nti eryokanga ne tukintu lwe sisira bwezenkana emyoyo watu yali mutuufu ne ngabo yalufuma ate wabaluteeka mu nkola olw'ensonga nti ekiri atabala kye kirena asigadde waka
baba ya sima tuka jetuwa mkukunula e Namibia banaba mwilidanyi abe fudeka gubiru nge jinduri yenkoko ati mwana tubayina olupapula oliko enfaye endalanga alimu Uganda echo kumuza jibari wa mujie chuna chotu wachirinye mwegere wabula bano unyabutia wa muzikiriza ya waka okusinzira ku programu ya DDG eyobutemu ayagala kulaba mukolo gonna ogona ategeke kwanguliko empologoma ya Buganda n'abantu abitibwa abayitirivu ennyo omwami ono asetingewo ebibaluka ebijo twalira buli muntu yenna saako n'empologoma ya Buganda olwasobola kifula nti abatujju Baganda be oba Baganda betunda bakazini aba Alshababu abasumali bebakikoze era nga basetinze eddabantu baabwe abajjo paledingwa thereafter ng'ekintu kino kiwedde okukolebwawo. So njala tegeza mwendaba na Uganda nabali mpulizo lwali onti singa mwuri ya chintu choneche mfana njiliza nti Alshababu erumbi ya Uganda oba samoya somehow mutegerebu tegezi nti ono DDG ya chilimo kubanga ayagala nyo kubanga afunge gwanga Uganda mungeri yoneso waka noko tuwala ibintu ya Uganda kubanga chisingo baruma gema silo geka suri olubiri lwe mengo nenda gala vivodo ndoza yo burange ebaruma burumi la kumanti administration block na yenga ate bandi badene wajituwala na yenga ate mojukire nti abasajja bano betefutefu kukula bulichimu echiruo nyongi lakuba jokiza nti mwenabali wano abatu isamu amasu fetitu na vuzivu wabula ambala ili damo mwagendo kuno onye jambia nefumu nga muno onye mayiga kubigirenga fatetu lienu tusiri sentu gamba tuwa gamba ntuluwa tasebo na rumanya wakura watch mba gamba masajja mwagenda kuno onye mayiga na amafumu na ama jambia nga mwagyu sarawachi temuwa ye mkirao tuwa gamba kubanga moja kifu wanga mchiza munda ngoode wagenze kufatetu na vuzivu. Alright. Ndoza mtegede bulungi nyo. Eyo njibagambye mubirenga mujimanyi. Echama igo kusindika bantu be ku ground njibagambye. Wabula era mayiga ayita mbitongole bi okuli ekitongole kya Pewosa. Nga agenda abasindika baluwane muzukuru wa Buganda Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bino okusingira ddala bikolwa mitundu gy'asibuka e Masaka. Banyabo ne basibo njala babategeeza nti Mayiga ayita mu kitongole kye ekya Pewosa ekya project eyabafere sonde ensimbi mu Buganda nga asindika abamu ku bakulembeze babyo mu bitundu ebyo genda nga basiga ettoomi erinnya lya Kyagulanyi okuva ku kyalo mu programu zaabwe ezo eza Pewosa ez'ekifere. Kuno kyaddiridde mu kitundu chadiride mchitundu chiri Masaka nga omukulu achikulida gubayita Kasujja omukulu chino chadiride omukulu akulida ekitongole chine cha Pewosa gubayita Kasujja mchitundu chie Masaka bwagenda nga atambula nga asiga ettoomi Robert Kyagulanyi Ssentamu omusajja omita kya kuyiga nga agenda asiga ettoomi Robert Kyagulanyi Ssentamu buli wasanze abantu nga batambuza mu project kiza Pewosa mu kikubo yasangiddwa mu bitundu by'ekibaita ekya baita misansala mu kitundu kya Masaka bakitayo misansala Masaka ono gyabadde nayogera ebigambo ebikaawufu ng'omususa ng'ayonona erinnya lya Kyagulanyi nga agamba nti Kyagulanyi alwanyisa Kabaka alwanyisa Buganda yensongola kino abo batambula babuulira Abaganda okumulwanyisa mu ngeri yonna esoboka. So mukulu Kasujja Kyakuyiga nga gwo okulira Pewosa mu Masaka branch ku order za Mayiga ne banno mutambula mono n'erinnya lya Kyagulanyi nga bwe yabasuubiza nti mugenda kuba nti mudiringa naye mchikole bulungi nyo kubatu chumanyi nti ne radio ya genzo kundi walazi wa license bajibadiza nga omulimu gwayo gwa kumanyi saru batu Kyagulanyi Ssentamu ilando za mwakile bulungi nyo bajitawuli mtu ye na asobolo kusiga ettoomi Robert Kyagulanyi Ssentamu okujja ku CBS programu zaabwe zonna okubanti bogera ebigambo ebikaawufu ng'omususa ku BBS ne ku CBS temuloza ati license bajiwadde nga baagala walo bajiwadde nga bakiriziganyiza nti bagenda kutandika kulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu mungeri yonna esoka zo mutegedde bulungi nyo. Alright. Era ntegezeddwa ko nti ntegezeddwa ko
Nchabaganda mwenna balimu empeke emera. Munkola ya Museveni eyo kuswaza n'okwagala okwona ekitiibwa kya Ssaabasajja Kabaka. Abajjukirako emyezi g'esatu emabega nabagambako ekigambo kya omukulu John Katende. Empapula zeri mu kudrafting ezo mwazitegera sijja ziddamu. Empapula ezo zaafulumye bamuzuulirako Samu ya Samu hau temwe unyanga zifulumye naye ndi wano bagamba nti akabikwa omulalo kuolo kali bikuka nga zizze public nja bategeeza ki ekyokkola. Empapula zinayogerako muzimanyi bulungi nnyo naye bwe zinajja mu public nga zifulumye mujja tegeera olugero bagamba nti kulwadde kubaita okulya n'okukomba essowaani mujja tegeera. Ekyo nakyo njagala mukitegeere bulungi nnyo kiwake mu mutwe. Alright. Bino ebigambo mutagenda kuwulya wantu wonna naye nga njagala mbitegeere. Ekizibu kya Uganda ne Buganda, kansokere ku kizibu kya Buganda. Ekizibu kya Buganda ye feke nnyini Abaganda. N'ekizibu kya Uganda be bannayuganda bennyini. Lwaki? Mu kusooka tetujja bbanenya bajjajjaffe mwalimbibwalimbibwa. Naye bwe mutegedde ate ne mwesuulayo gwa naggamba. Ebintu byonna bizze byogera mbimanyi bulungi nnyo. Museveni butya bwe yalimba bajjajjaffe naye nga ye yalina ekigendererwa ekirala mu mugongo. One. Museveni yalimba Ssaabasajja Kabaka n'Abaganda ne bagenda mu lutalo ne balwana ne baluwangula. Naye mu mitendera gy'okulwana olutalo Abaganda bangi battibwa nga tebaagala batuuke. Era olutalo ne bawala wawangulwa bajja batta mpaka anulale bakyabatta. Mujjukira nti ekigendererwa kya Museveni yagamba nti yagenda fuga ekisanja kimu ne banne badde waabwe. Ekyo ne kikyuka. Nakye njagala obbalabula. Teri muntu muzibu nnyo mutemu ng'omuntu ayogera ng'awoomereza ate ng'akulaga nti wa kisa nnyo. Ekisinze okusuula Abaganda ne Bannayuganda mu katego ka Museveni kye kino wano wammanga. Museveni n'Abanyarwanda banne Katonda abawa ekitonde kimu kye kirwa. Balina olulimi oluseneekerevu olusenda senda baina ne solefeseyo yayogeza n'okuwesuubi. Era bw'otuuka wali ng'oyogera naye okusinziira ku babaddeyo bw'ayogera oyinza n'okwerabira byonna badde bamwogerako ebweru na wane ku TV noga yiyi musajja bamuwaayiriza musajja nga wa mirembe musajja nga ayogera bulungi lwaki bamuwaayiriza. Akatega ako okuva ku bajjajjaffe bonna bataata baffe bakojja baffe bakaguddemu tebaakamanya. Ali awo n'onjulira abantu abasinga obufere mu nsi yonna bambala bulungi boogera bulungi takulaga sayini ya kutya asobola n'okusooka okkuloza ku ekyo ky'oyagala ye nga alina ekirere ky'ayagala kati ye Museveni ne gurupu ye n'abantu bonna bebali nabo keka tegako mubatidde buli Muganda buli Musoga buli Munyankole buli Mulugwala buli Mutoolo buli Mulumukonjo bwoba tuuka mu maaso gabe kabeera oyo kisawo vuga bwotuuka mu maaso ge is a very soft spoken person with a seducive language and a very solid face when he talks to you bwaba ayogera naawe. Era muli obeera n'ekintu ekikwamulaga ha basajja nga babalimba buli lunaku babawongerako ebikyawo basajja balungi nnyo but you don't know. Kasita omukuba omugongo n'omuvaako womubadde oyogerera naye bw'ati eyakwawulanga esiridde era ng'abagamba mukole kye muteekeddwa okukola biri bibadde byange between me and him or and them. You know exactly what to do. Yensonga lwaki buli abaddeko mu gavumenti ya Museveni yenna
nga yali wa mugaso yamutta kubanga teyamanya yensonga lwaki n'abaana bonna bagudde mu kateko ka Museveni tebamanyi Museveni kyeki. One, it is very easy Museveni to give you money to seduce you to come on his side, but after aba agenda kujja ku because you are not part of him akukozesa bukozesa okitegeera kati ye system mujemba tamanyi all along jabadde akozesa abagitegedde ba bonna ate the most general thing is the moment bakubulya ku programs abantu ABCD believe me oba oyina okufa oba oyagala oba toyagala kanku ekyo okulabirako abantu bangi basigenze nebasinkana Museveni nebasinkana Sali nebasinkana ani secretly gwolowooza lwaki ate oluvaayo ne bifuma mu public abagenzi ne batandika okwekuba amanda ne beeyokya nti gundi wabaddeyo ofunye zino kubanga gwaze gw'obadde obavuma olalongo ng'obalabisa buli kimu ng'okirabisa nebabeera ne pressure kati bakuyita ne bakutuuza ne bakusomesa ne bakuwa ssente tebazikuwa nti kubanga baagala akabeera kasenda bazaalo oba kasenda baguzi oleme kubeera mu panic bakuwa ssente okuteeka mu comfort zone whereby nti ndi waka then after oluma lumuva mass ogano already yabadde atuvuma tetuna kyosobola mufunamu kubanga already abadde atuvuma tasobola kukyusa mindset ye just want to twagala mulabisa mulabisa kyovula buli abagenda ngaabadde bavuma Salimu Salimu bavuma Museveni batuukayo mu maaso waitaina ku ntono nnyo oni abadde mu state house oni yafunye sente bweziti oni yafunye sente bweziti oni yafunye sente bweziti webuze lwaki ngaate mubadde mu meeting muli omweka ne bakuutira ntemwogera ABCD eno deal yamu oluvannyuma tuli kimunga kitandika temusobola kumanya temusobola kubimanya mwagenze mwenda abantu kali kwambe abantu 10 ne mutuula ne mutesa na wabuli ebyokkola bulungi nnyo buli wamuwa ssente ze oluva kubanga muolumala okutuula babeera ne target zabwe nti kati bantu genda balabisa era olumala nga balabisa nti ono no bakutte ssente ani kiva mu public kitegeeza bakulese mu bbanga tolina ogenda kulimbira public public ode wemaze okuteekawo wansi ngeekulese temwagala kitegeera kubanga temwagala bitegeera ye trick ya nkiddamu Museveni teyeerabira tasonyiwa ye Salimu Sali teyeerabira tasonyiwa kasita agamba nti you are enemy obeera enemy we forever he doesn't forget mbajjukiza omusajja eyali mu kuteesa okwali e Nairobi eyagamba Museveni nti lwaki temugenda ne mulwanire wammwe n'amukuba oluyi Museveni yasirika ngeri bantu bala era olwawangula n'amuwa yamuwa mu minister within a period of 6 months guy yafuna nga government mazo kuchukua Museveni president waita akasira guy omutomena mu accident n'afa gwego baita Museveni he doesn't forget and he doesn't forgive the same applies to Salimu Sale even if nebo ogenda simanyi gwa taina cha kwetaza kubanga redo baddo mulaze ntomwagala omuntu bw'omulaga nti sitani ate kulasti minto sura mufula katonda it is impossible Satan remains Satan why singa sitani yali alokoka singa tebakyazimba mizikiti singa tebakyazimba machachi nuko sitani talokoka buli kumacha bazimba chachi ne mizikiti na makerezia na bafata bakyayingira mbososodoti babikira bakyayingira mubikira okitegedde bulungi nnyo kati njala mbategeeze sitaani talokoka Museveni ne group ye tebalokoka kubanga balina ekigendererwa kyabo mu kyemutamanya tyo babakozesa ogenda zirya bamalozi omalozi zirya bakulabise bakutte nga tolina gw'ogenda kubanja kubanga akitegeera abayita naba abayita na idiots let those idiots come yes now you are here wachi mubadde munyogera kebicya amuzeyi nadabikimba okay no problem nga mweyanjuluza mwe muti bemala okweyanjuluza the problem is sent
ngala gilinga wa sente olumu kubeba baga wate nga chusa dayo kuva mu 1980s abantu bazakolaga nabo banabo bonna zaba jawo omu to the extent asigaza obuhozi kubanga tumusobola kitegeera enjagadde bako brief history ya kubaji tegeza chemu ino kukola kati wano wetu genda njera bategeza mwendaba na Uganda na dala baganda bali mboganda mbategeza mozukuke mutegere na dala ba na Uganda na baganda Museveni yakola plani ye eneko sifuji mutamanyi nagana okuda moku zanya video za abakyala na abanyarwanda bali mukwewana nti basa face nze kati lwachi mbadde nkyakola thorough report ne research ku nsongezo ensongezo zili zitya na bagamba nti omusajja aliko speaker Buganda Higiro Ssemajigi gubateka Buganda okuli ku lutenga abanyarwanda bonna kati yabali emmengo n'abala bonna bagenda bavumbole nga bogera kushigamba bogera kumusajja kubata Higiro Ssemajigi ye yali kuluto mukuru kati bano bajja batya banyabo ne basengo akana kuli akamenvu munango susaka saka Uganda musiyo ne kuwate kifo kya kubiri mukubira ne ba refugee abanji iranga kitegeze batu yinzo kuba tuyino bukadde busatu ku bukadde busatu obwa ba refugee nga bano bava e Burundi bava Rwanda bava Congo ne South Sudan Ethiopia ne Somalia ne Eritrea ne Congo jibava okweza milioni 3 kunya na ye abantu bano bayingire gwanga basibira mu Buganda mainly mu Buganda sibwe kirindi ye botola ati zili milioni 3 milioni 3 zino okubera refugee te kigana kwe picha you copy that okubera refugee te kuchukujako right yo ya kwe picha milioni 3 ze picha kumacha kumando lwegulu lwokusatu wiki wedde n'omwaka bazaala milioni 3 zino ze picha omwezi gumune zizaala zizaala obwana bumeka answer me temugobeda bintu bino milioni 3 zino ze picha kumacha lwegulu mukawo paka kati omwaka ugenda okugwa kungeza de milioni 3 zili milioni 5 time was it 10 bila bo bantu mameka kati abantu bano bibagenda ba surfacing ampola ampola ngabwe panike singo yange ndo bagenda ba surfacing na gamba ndi mu na Uganda na yo mu Rwanda bibagenda ba surfacing ombuza background nga tajimanyi baba genda basa facinga katugenga katikobo kanafutu kamotaka wekati ne kameruka ne kavayo katibebo bagenda basa facinga abantu bajja yensingo bwa bibi ndabonna ogeno mbuzo wae osibuka wa taita asibuko bali ebunyoro bali e Fort Potro bali e Kasese bali mboganda bambu semambuka bayingidde busoga kati abantu bano beba tani soko bakati beba teka omataka geba twala slowly by slowly kubanga temuchimanyi bulungi nyo muchitegede bulungi nyo ani agameta chitegede chatelekera kubata chitegede chitegede bulungi kale ka kutegeza mama watata nti tugamba nti tuina abanoonyi b'obubudamu miliyoni 3 mu Uganda ne miliyoni 3 zino zizaala buli lunaku oluvannyuma lw'omwaka gumba genda kubeera abantu bameka olumyaka bagenda kubeera abantu bameka kati abanyalanda bola abavaayo batandise okwekyanga nti bannansi be bava mu bali abajja banoonya obubudamu abona basime baba simayi bani be bajja bano bagenda bazimbulu kukira muri bagenda bazimbulu kukira muri mpola
nenga toko na chibu temute teri agenda chiba tegezate chibu kubanga mu Uganda sawo zino togelila abantu abatayina bakitaabwe nga tebalina nsibuko bakola ebitundu asatu ku buli kikumi 30% abatayina bajajjaabwe bakola ebitundu ana ku buli kikumi abasigadde bajja bakulu nga tasobola kugula gyasibuka abasinga obungi nga kenyini nafutubadde mu refugee camp entebe Museveni kwali buuza Salimu Salah asibukawa buuza Muhoza asibukawa buuza jine cha asibukawa kubanga bante baina asibuko kati bakole ekigambo kino bakikola batya kino tebajja kukigamba on a daily basis buli lunaku olw'obuliwo mu Buganda abaganda batasukka 50 battibwa mu ngeri etategerekeka kye bayita silent genocide abaganda 50 battibwa mu ngeri etategerekeka across Buganda abaganda 50 battiwa silently okwetola Buganda yonna ekyo kitegete bulungi nnyo bwe battibwa basikiza busiba baani basikizibwa abanyarwanda bembasomedde bemutamanyi abatayina nsibuko bakikola kagenderere okutta emirimu gyonna egyandibadde gikolebwa bannayuganda bannakabala naddala no Buganda kino nekisindiikiriza abaana ba Buganda okufuluma eggwanga olw'okuba nti Abaganda si bangalo bunani bayiiya ne bakomekkereza nga bagenze mu nsi z'Abawarabu okuba yeekyeyo abalala bakola bwa bakadama abalala bakola bwa security bano buli mwezi okusinziira ku sources zange ku kisaawe Entebbe buli mwezi ekitono nnyo wadde emirambo 20 egy'abaana abafudde nga bano bava mu Middle East woka tugenda maso kubanga bana abafuluma eri abaana abatamanyikiddwako mayitire nga bano bagula abasukka mu 10 buli mwezi mu mawanga gye balazi ne babula for good forever nga teyagenda kudda mu battressing lwaki buli mwana yenna abula kulada ya family ye nagina na complaining ku company with immediate effect company weta sengoka evanishing and even not adamu kumanya na address weri am I wrong wandika wano kome njana bantu 10 obakka santi byenjogera bitufu buli mwana abulire Saudi Arabia ofe Saudi Arabia company mudamu na muzisanga nga weziri kamalo kunywa kumazi bwebate senguse eggali wono tadamujira bako njagala bantu 10 ongame nti byongera bichamba bitufu oyom babiri njagala 10 bokka abo basatu bana batano mukaga musanvu
Monana, Mwenda, Kumi. Kampuni lwaki zisenguka nga zezina right ku muntu oyo gwe zasindika agende Saudi Arabia. Oba Oman, oba Yemen, oba Ruddawa. Kubanga kino kiteeketeeke temukimanyi kuba tebiri agenda kibagamba. Damu kumanya ogendo okudamu okunonya kampuni yasenguka ne ku gogo teriiko ne bwokubira bali aba Saudi bagafe baba bitsime woloba tebasobola kubanga kiteeketeeke bakimanyi bino byonna babikola Baganda mu Buganda wano wosanga vramara myezi esatu kwena waliwo forcefully immunization kubirwadde ebitakwatagana na mbeere ebeeriwo okusingira ddala baba targeting abaana baabo wala kubanga abaana abo wala lyejjalulizo baba gema kansa wabanna ba simanyi wanna bana mukabasa w'omwagwanna baana baba gema simanyi kakibi kibi okendeereza ddala ennamba y'abaana bayinza okubanga bali productive bazaala ompulya bulungi nnyo ekino kya munakitegeze mu kigoberera Jeno Sali Musale ng'akwatagana ebitongole byokwerinda yali emabega wa obuseegu bwonna obuli ku social media n'ennyimba eziwemula zonna nga yazisasulira era yali emabega w'okutegeka ebivvulu eby'omugirano lwaki bategeka ebivvulu they don't want you to concentrate anywhere in any positive issues concerned about that nation. Yensonga lwaki osanga ennyimba z'obwemu zikuba ku TV which is prohibited mu mateeka gatwala UCCU. Yensonga lwaki olaba ennyimba eziwemula zikubwa ku radio nenga kiri prohibited mu mateeka agafuga UCCU oba UCC. Yensonga lwaki omuntu ajja n'ayogera ekigambo nti bwa teri amusamoninga teri amugamba nti ki nobody can address him or her. Chimuta namanya chichino. Njagaro itemos ghetto zona. Ezili mu Buganda zona. Ba making the sure. Buli mwana ali mu ghetto. Afuka muyimbi. Nga ba recordinga video ze wa audio ze. Music oba ali educative oba ali abusive oba ali ki abenga awewa airplay ku social media kona bonna abana tebakyaloza nti balina okugenda okukola buli omu aloza kufuuka celebrity buli omu aloza kufuuka muyimbi temumanyi ali emabega waakyo biraba ku TikTok ne buli ghetto yonna lwaki bakunganya abaana musanvu oba mwonanako batandika okukola ennyimbi kubanga temukimanyi program eri emabega waakyo kubate mwagala bitegeera mu nsi ezaakulaakulana ezirwanyisa obuseegu n'obulombolombo n'ennono kampuni etwalaganya ebyempuliziganya mu ggwanga etegeeza gogo n'ekigamba nti linki zonna ezirimu ebintu by'obuseegu mu Uganda muzisibe nga n'okusanga n'akatambi k'obuseegu mu ssimu yo it's a crime. Mu Uganda obutambi buno bwa bulu ku TikTok live bubeerako oyagala kungamba nti UCC utemanyi IP address za simu za babana na platform za babana wanonebo ogenda kugogo noteka muka tosola kafuna era bakuletera warning IP address bajimu gwetu
tosobola kebere Dubai kebere Zimbabwe tosobola kebere America tosobola ku downloadinga pono okujongo lya bavo 18 but in Uganda kisoboka kubanga kyebagala mubere gochimenti mu Uganda lodge zisinga amasomero gochimenti lodge zisinga amabaki lodge na mabara bisinga amalwali agali mu Uganda gobadde okimanyi mu Buganda emikolo gyaffe gyennono egy'okwanjula olugoye waffe luli official yekkanzu n'ekizibaawo ne busuuti naye bazininamu amazina ag'okwefungula ag'okwekanyuga ag'okukola ki emmengo teryayogera teryayogera aa teryayogera abakoba zinina kumuko teri ayogera batuka noko gerebe teri ayogera neze nyimba zikubwa kumuko teri ayogera bonda basirise amano gagudde mbuganda bagwe baganda kutaka teri ayogera njagalo litero video emu nga kuliko mukungu we mengo yavudde na ayogera chigambo ku bantu ba Friday Rusanja tanda ayogera aba Friday ekitezi tekuino mwa ayogera oyara kungate mengo tebale na simu tebale bintu ebyo tekuli ayogera bonna kubanga bakimanyi intentionally gwo muganda bayino kutunyanga bakozesa mmengo yennyini bino bitumwanga na biwulira njagala obulira ekifo kimu mu Uganda nga mulimu hoteri nga best hoteri ekibuye ebusega gendo jindite mu Uganda best hotel ya musajja munyarwanda ali maji gwegendo jimbuli hotel cheri mu Uganda previous emaso babibwa na ye best hotel busega na nyinyi musajja munyarwanda ali maji tebajigala we kola 24/7 omanyi bikola best hotel na kino kaki bagambe wadde nali bade si kyogera goroza lwaki ekintu ekyasinze okubeera ekyalayisi ate mu nsedera nga kya bei nga mu Uganda tekiina value kibaito ky'okwepicha oba okwogya ekiwodi kubanga kiteeketeeke baayiwa abantu baabwe nga batambuze mpitambi ya siriimu siriimu ali Buganda afuwa ne firimbi e Kampala osobola okusaba omuntu omutwalo n'agukuma n'akuwa ekiwojjolo ku both sides eitho omukazi w'omusajja kuba temwagala kitegeera temwagala kitegeera bw'ovaayo n'oyogera ensonga zino waga gundi awalampa Obuganda gundi ayogera ensonga zino gundi ayogera ensonga ziri kubanga tebaagala mutegeere ebintu bino muzuke mutegere ensonga lwaki Museveni ayagala Buganda busaanewo Obuganda nazzi kuno nga busomesa abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi empisa y'ensonga lwaki mulanti abakulembeze bonna abaddeko mu Uganda bonna bazze bafumbi badde bazze bawasa abakyala Baganda kubanga Abaganda babadde n'empisa era nga kizibu nnyo okusanga Omuganda ng'avaamu bigambo ebirene ng'emizindaalo
na yekati kubanga chino chiteke teke yenso kapachi bachi bachikola monsonge yonga fundi kile kugende ku general information ngira bata geze bigambo bino wamanga atamanyi yava era tamanyi yadda kwa muzadde ngoli eyo ngoli muganda oli munyoro oli mutoro oli musoga teka teko mwana wo omubulire omutegeze ensinga bwetambula kambukire munywanyi wabukide ebisere bisinga ofundikira omenyesa okuguru oba wonyise mumwala kulwe mijije jina dako mutuza abana bamwe babulirire mpisa obulombolombo nennono tewali kirungi kiva mu mbeera z'abazungu eri abaana bammwe ab'obulenzi n'ab'obuwala teri kirungi kiva mu mpisa ya muzungu y'ensonga lwaki mulaba nti abazungu basobola okwetta mangu nnyo okusinga ffe abaddugavu olw'ensonga tebalina budde bubuulirirwa n'abazadde tebalina budde buwulira baana mubuulirire abaana butya basobola okuyita mu nsi nga bw'otobye okuyita mu nsi n'agamba akolako ekintu kimu buli omu y'amanya bw'atuuse waali ne bw'oba olina omuze omukyamu oba gwa budde oba gwa bwenzi togubuulira mwana kutereke ebisigadde engeri gy'osavaivinzemu gy'oyisembulamu okutuuka awo gibuulira omwana ng'omugamba nti embeera era oba ng'ogituuseemu okolanga bwoti lwaki nkugamba ekintu kini buli muntu bw'agenda okuyigga gy'amanya bw'afunamu ekigulu yamagala eddiba eri abakwata obubadiya eri abakuba obutayimbwa eri ababba ekiro eri abatemu eri abakola ebikolo b'okufuna ekyokulya eyo sayidi si gye nkugamba nkinga obulamu vidiyo mwagala gijjayo no problem omwana ewo omutegeka oba totegese yekka wabula ne muzzukulu wa muzzukulu wa muzzukulu wo niyo bw'omutegese bw'omuleka ng'ali nagalaale ne muzzukulu wa muzzukulu wa muzzukulu wo niyo bw'omulese nagalaale mbuuza lwaki bw'oba olina omwana wo nga musamaavu nga mwana mulezi omuwala saasira omwana wooyo gw'agenda okuwasa agenda muyisa atya bw'oba olina omwana nga tasobola kukola nga walowonani saasira omwana abandi gw'agenda okuwasa agenda muyisa atya naawe agenda okuwasibwa bw'obanga naawe oli nagalaale saasira omwana wa munno omulenzi agenda kutwala ki muyigirize abaana obugumiikiriza muyigirize abaana obugumiikiriza omugambe nti ekiriwo kimala ennyindo y'enkoko kyekyenyi nkiddamu muyigirize abaana nti buli ekiriwo kiba kimala ennyindo y'enkoko kyekyi goloza enkoko yatayagala kufuna kyenyi lwaki erina kana akagundi ekiriwo kimala ennyindo y'enkoko kyekyenyi mwejjeemu ekiwejjo wejje ekikwagazisa okwagala ebingi nga tosobola bifuna engalo zino tezenkanankana buli lwobanga ogenda okukola decision tunuulira engalo zino tezenkanankana ekikuli ewala nga tosobola kisika kireke eyo wabula eriyo yasobola okkisika muleke akisike as long as nti olina basic ya life yeruwa we own nothing we lose nothing tetulina kintu kyaffe kyaluberera ate era tetulina kyetufiirwa buli kintu kyolina mu bulamu okozesaako kikozese akaseera bwe katuuka kirina okkuvaako kezibe ensimbi keriba ettaka kabere mukazi kebere fulaati kebere ki when time reach to the end that means you should and you will leave each and everything behind goloza singa balina 5 star hotel bafa singa bavuga BMW singa tebafa
but time rich nga buli kimu kyoyina oyina okukikomekkereza yensonga lwaki terigo bali bazimbi bazise mu mamuka makage terigo bazikana mmotoka terigo bazikana sente terigo bazikana mukazi terigo bazikana baana buli muntu ayina essaawa ye olunaku lwe lwanaafa bamuzike yekka nga talina kyatutte so mukendeze efutwa omululu n'okwagala ebingi by'otakoleredde manage what you have. Basic logic y'obulamu tolina kyoyinako buyinza ate tolina kyofiirwa okufiirwa ekintu kyonna kiba kikuvuddeko obudde bwa butuuse kikuveeko ompulidde bulungi nkugambye ekyenyi ky'enkoko lwe luwonzi lwayo kyekyenyi kyayo kyekyokulabirako ekyoba otwala naye yandiyagadde okuba n'ekyenyi n'ekyekyo katonda gye yakiwa kyekirina okubeera nakyo naawe kakkana n'ekyo ky'olina tolulunkaniranga ekintu kyotasobola kufuna ekirala bw'obanga tosobola kwetuusako kintu tokisabanga muntu if you can't afford anything bigger than what you have, don't ask that thing from someone. Bobato sobola kwetu sako chintu. Then ito ina audacity of authority kuchisa amuntu. To sobola gula iPhone 15 plus my max. Na ya toku vidomuwa na amuntu. Ya te bebe njagala iPhone 5 15 plus max. Can you afford it? Afford what you can. Ebisigadde bijja kujja tosabanga muntu kyotasobola kwetuusaako tokisabanga muntu ompulidde munnange kyotasobola kwetuusaako tokisabanga muntu lya mmereyo genda webake funa mirembe gyo genda okole toyomba na bantu toyomba na bantu mukitegedde bulungi nnyo awo nfundikidde katugende ku gino information ku gino information gye tulina olwaleero akitalo nnyo baganda baffe bonna abafiridde mu njega eyagudde mu kiteezi wabula olunaku lwajjo omuntu omu yankubidde naŋŋamba owaayo ntiwangi gwotera okukola forensics ensonga z'ekiteezi zino oziraba otya muga ensonga z'ekiteezi nti ye amugambye ebintu bino namugambye ebintu bisatu wano wammanga namugambye ekisookera ddala nti ye ogambye toyagala forensic tinjala forensics ne mugamba kye bayita landslide ebiseera ebisinga atero kozingibwa musisi atero kozingibwa enkuwa bibintu bibiri ntiye naye ekyo ekiteezi ekyo tekiriimu ntiye ne mugamba nze kyensuubira ekintu kyekiteezi nakimuge mu luzungu it's a human error ensobi yakoleddwa muntu yakoze ensobi eyo ekyotuntu okutuukawo ne mugamba ekintu ekyo kiwa obudde ojja kizuula nti kituufu ensobi yabadde yaki ensobi yabadde y'abantu nga bwe bakoze ekintu ekyo lwaki ne mugamba kiteeza amaze emyaka egigenda mu 30 kibadde tekiriiwo until then bino bibaddewo kiteezo ebaze bamuteesaako mutekako factory ezikola amaanyi agava mu kasasiro oyo naye tekuli wadde akayumba akalaga nti bali bagenda teekawo project eyo one first and foremost Dorothy Kisaka Misa Kabanda Elias Lukwago ne Kampala City Engineer ne pulana mulina okubanga muli bapega mitayimbwa nga nenda bugisimufungize Elias Lukwago Dorothy Kisaka Misa Kabanda Kampala Senior Engineer ne pulana mulina kubanga muli bapega mitayimbwa sawa zino ekifo ekyo kisaasaanyizibwako miliyoni enkumi ezi
simanya wamu nakala bulungi nyo eno ye budget ya sasa nyizwa kuchitezi simanya wamu nagira bulungi nyo yye umule beko chitezi kateze zimu kusente sasa nyizwa kuchitezi neke njagalo baraga aka milioni ya nkumi sato kako milioni ya nkumi meka milioni ya nkumi sato bwena mugambi enti eno human error ne mugamba kijja kuvaayo nga bwe nkikugambye akedde ku machina ngamba kikweta agisokole sabo bwoba togenza kukola sabo ine ekintu ekira kikuli ku mutwe kyota ne mugamba no ebisikedde bina katonda yamanyi nga bye namugayi byennyini bye bibaddewo guess what siri Uganda sibwe kiri soko ulizo omwami ono nimbadde nwana kujja yobantu ba kubanga mundabi nga bala badduka nga mukambeera gye tuliko omuntu adduka kutasa ki kwanze bwe mbadde nfulumize emmotoka wali olaba wali wali geeti eri weri njifulumiza nenjitusaawa ebintu bibumbulukuka nenzero neŋŋanya mbu bukyala vaayo kugenda kufa n'omukozi nenzero nemujjayo nga alaba wadde bagenze ku ssomero kati bigenze okuyika nga ffenna tuli awo tula naye yensobi yavudde ku basite kansa ulira omwala guno guludde ebbanga ulira nga gwaziba neŋŋamba dokita oli amazzi ebisasi tebigenda kutuuka ku geeti yeye emmanju kubanga mukwano gwabe nebabyogeraku ne city council netubategeeza ku bakulu kati badidde kuba ennaku zino zonna badidde nga baagala okusima omwala kubanga ino ebisasiro byaguziba kati abaagala osima oludda luli baguteekeyo era neewuunyiza jjo neŋŋamba tulakita yeyiseewo okutuuka eyo nga waali wazibu kati bwe baasimyewo omwala byokwe kuteguka fe tubadde wala nnyo n'ebisasiro wala nnyonnyonnyonnyo omwala ogwasimiddwa kuba baagusimye jjo ne luli ennaku bbiri jukira ebisasiro tebiringa mayinja buli lwotakulaba otigoloza bimazeewo ebbanga kubanga omuddu gwe gubadde gwabikwata ate ebisasiro byali byajjulwa dda tuwulira baagula naye tebagenda nga bwotegeera nti ebyayo esooka kulowooza kubano bano abekalakasawaidda byesooka okugoberera naye bino terina muntu abigoberera tebikyaliko na muntu yonna abitunuulira tebanaeka ŋŋendeyo bino bitambula bira takyaliyo nze sebadde nasani tebikyaliyo kubatusuulirira tebakyali muntu addukanya bintu buli omu ali bibye kati era banditugambye buli omu afune eggwanga lyagendamu okiwulira okusinga okutukuuma nti bwewe bali kumbe tebaliiwo bantu bafa saawa zatandisa byatuuse saawa nga 24 guno gwaka twakalabako turakita emu ate nga mpangise bantu bwe bagipangisizza bantu bali mbulumi gavumenti webaatuwummulamu etukakase amazima naye tukufa tuggwawo mu bulungi ne mu bubi batutaase olright mukitegedde kiri kyennagambye omwami onemugamba nti its a human error eyakoze bwetyo kati njagala nsooka enzannye ka vidiyo kano gwe kennyini okatunuulire kakuwa ekifaananyi bwe banga yabadde kiri bakiyita landslide kino kyandibadde garbage slide garbage slide asobola okusilidinga n'abuutikira almost ekyalo kiramba nga tewaliiwo kintu kiri mu garbage oyo kyafuukudde ettaka sooka olabeka vidiyo kano ekyettaka okuseeseetuka bakiyita landslide kino nze nja kigamba nti bakiyita garbage slide ne garbage slide asobola okuwumuluka n'atambula nga bwe yasaasaanye ng'asaasaanye busaasaanye mu ngeri obugazi bwa kasasiro oyo engeri gye yasaasaanye muyasaasaanye nga kasasiro yekka ye yeesaasaanyiza nga tewali kiri mu kiina tugenda ku forensics sookulaba akatambi kano ameni kasasiro ayiise oyo yenna waliwo n'abaddewo nyumba nyumba waliwo n'abaddewo nyumba ebe nyumba z'abantu mwana
Fwe nyumba za abantu. Nyumba za abantu zozo na. No video jia hiki nge tuke pa kumukwe meze we guanga. Shiali nga. Tanu. Nabu mukazi. Ayuwaba do uwe. Abakasa silo javude. Na nyumba za abantu ze tuli nyako bano hey. Ekibangirizi kya kasasiro yenda yasasanye obugazi bwe teka wakabuza abadde obbangaki lwaki yasasanye mu sasane eno kati ekibe kituvudde bwe kivudde ko bano ibatuze nga bakonfirminga chenna yogedde nti it's an human error eyakoleddwa bano ibatuze bonga bakonfirminga chenna wadoli montandi kwa lwaki ngenda kuzanya ka video kano one moka video kana abatuze bakogamba ye lwaki biyogerera nabiyogera nga mazo kaulira oliko kakase nti niyabadde human error atenga nteke teke bulungi nyo. It's not a natural disaster. Okuli nanti kasasiro ya watu se ya watu se ya watu na ke wango amauli agala kiba kubye wala okuli nanti kasasiro ya bwakozechi ya watu se nde no more sense kasasiro tasubula kubwatuka kasasiro tabwatu mundoza yange n'obutujju mu 7 bwalina butuba tubumba babo mbulule ensozi oba amayinja bakozesa dynamites waliwo bom ezasa amayinja zibatiga mfakti basima emiwatwa mutakomo ne baziyingizayo ne bazitegula ne ziliokazi olusozi n'oligika eyo ndoza yange ka video sinda kamalayo. Endoza yangi ngambo kusazida ku forensics nti abasajja bano bateze ezo bomu zitegulule ensozi ze zategulude kasasirono kubanga kuliko ne takali nyiri olabanga lyafukuse bufukuse bubanga abatuzi banga nti yabaluse walusi kitegeza eyo ti yabadde nacho disaster kubanga otewali wonacho gas nti walona cho gasi yavudde mutaka na abaluka na ayiwa kasasiro no bino togenda bisanga ku TV kuli ku social media babitadde yodda wabula badde bisana mu forensics okusinzira kunze kinagambye omuntu jonga nkubidde tugenda maso kanka badde mu kanka dize yodda njagala uze ka video kano Basibira wakati kuvaa guru na baka baadhi wa chawansi. Baka wansi bakola kundi kwa hivi. Mataka wengi ni yana. Baka wengi. Baka zawa bangaji. Banga dini zima zima banga dini ngamba raba. Sikeza. Wapoe wajia. Kwa wajia kuka uli ya. Mbukagenda kola kasi. Michi michi hapa mbisani hiko. Michi michi michi. Na hitu wale surprise dinyo. Echi tunga chibu watu kwa. Mbukagomu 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 mbuk
Mucha manja ebyo nabikoze jjo kusimu ngomuntu omwa kubide ne mugamba the possibilities naye mugambe kusimu ga the possibilities kati muchitege dabatuze benyine bagambye ngiri kasasoro je watu same bani abaddeo babadde ba China era ba China banuju kwa yensozi nokutambuza amataka. So it wasn't a natural disaster, it was a human error, a well-planned human error. Batega modana matisi zeza kubye kasa siroyo okusengula netako kuyika aba obanga tunuli ekibangirizi kya kasa siroyo naenda kati aba cement bano banaona bambi abaddo bujulizi muno cement banaona Yesu angaluachi Muhoozi Kanyerugaba yatekingideo over control under PLU na sindikao minister na siwao bandabia mufuzi mbunane wabagano wako yingirao na katipiero yu weri kubanga chewa kona bachimanyi linda kuwa no umanyumu hizo gomusaji jarimu kweso mwano bichi Indako inda katono nyo eyo message so much eyo message so much eyo wakuma ntoso wala jiraba iyo message yeso macheyo uli musajja mugezi nyo wangambi wali ngambi ejo uli musajja mugezi nyo kama malile video bulungi nyo na mugambi posibiku waya ngambi goku la forensic sisoko otuhulile mbulila kuchinitu chine chisoko la kubanga chatu usewo kamari video mujuli ya bulungi nyo sagala bamalira budde mulioka mutegere okulira nti kasasiro ya bwatuse naye walwo amauli agalaga twaiya abachina bebadde abalete bakokolera wansi abachina badenga bajja wagulweyo inga bajja ne batekayo ebintu wansi basi mawa wansi ne batekayo ebintu teri tutategeera basi bira wakati kuva wagulu nga baka babadde bajja wansi baka wansi bakola gundi kwebi batekayo engeri ni wale basi mawa bangaji banga denenze mazemba denenze nga baraba sikeza okoye bajja neka katwao sta kukaulira mukagenda kola gasi ekibi kya pamu bisani ipo ekibi neto ke surprise de nyo ekitunga chiwa atuka ngabomo ngo kama tusinga bomu wechiti omuka ne kugenda mba ngaba chisoko kubanga bya abaso kuba wansi Ya kutawasi
tujja kumalayo katano yako okusookera ddala ettaka eryo lirimu acres nga 30 plus lyagalibwa ky'omanya nga kikyokyo bwe yatwala ettaka lye Lusanja najja mu ndeba n'amenya the same people kubanga bw'ogamba nti babali babaleese papasire kukola maanyi oba gasa vamo kasasilo tewali wo wadde kyetuyita physical structures ezira gantu waliwo factory yonna oba plant yonna ebadde muteekateeka zigenda okukola kasasilo omujjamu amaanyi agakozesebwa bwoba waliwo amanyi ekiteezi gye baliwa kasasilo njagala ombuli nti waliwo plant yonna oba factory yonna ebadde egenda okukola ekintu ekyo teriiwo kitegeeza ndi bano bakoze ekintu nga bakimanyi bakimanyi so official njala bagamba nti ezo baba teze dynamats ezisengula ensozi oba ezikubba amayinja ze batega ekiteezi ze zatambuza kasasilo n'okutambuza ettaka kubanga bali ku ground nze kufana hivi nalabyeko nga n'ettaka lyennyini lyennyini solid soil nga lyayawukanye yawukanyemu nga si kasasilo yekka nga lyatambudde kitegeeza nti bakozesa dynamites abatamanyi dynamites ze bomu ezisibwa siwa zigattibwa nga kaganda ne bazisiba zezezaawo ezimenya ensozi oba ezibumbula ensozi ze bayita dynamites ze bakozesa ekiteezaawo ettaka balyagala
KCCA wembage bakwate Kisaka, bakwate Lukwago, bakwate Misa Kabanda, ne site engineer. Babateke mabega emitayimbwa lwansonga. Ekintu ekimaze emyaka 2 plus bandi bade bafuna da solution y'ekintu ekyo. Already bali bagula detta keddene esaidize mukono eyo. Teimanyikiddwa kaani yali tunda. Already baina ettaka ekasenge waliwo okibangiriza ekimu ekiri ekasenge kusaidi ngo kimba kimba odda mu majani ageka jansi ekibangiriza kinene nnyo kiryawo kiringa ekiri mu lutobazi eri ettaka nalyo baligula ku mulembe gw'omugenzi Dr. Sebana Kizito. So kati ezo eria zesatu kitezi mukono ne kasenge lika kasenge byo ndi manyi physically eliye mukono byo nchano nya details zayo eneryo mu kidineryo eliyo mu kitezi lino byo already bade bali gabana gabana danga bana kibagala kati deli ye kasenge live kasenge liko atampaka ku majani eri takaweri ne Sebana Kizito during his regime yagule takere ngali akuteka mukasasiro nalyo tuli amanyi alitwala ne liye mukono tuli manyi alitunda kati wano no bagenda gobo abantu. Echo si chekikulu, ekikulu kyekirwa. Message ya Ssaabasajja Kabaka yabagamba nti obuli bw'enguzi kirwadde kibi kye njagala nfundikire nakyo. Buli ensimbi y'omusolo eteekebwa mu bintu ebitateekeddwa kubanga byalina okukola. Eggwanga terikulaakulana. Bwe mulaba Ssaabasajja Kabaka mujja kulowooza nti lumbuye muyaaya. Mutekee kusaba kwa mwe, mwenja tegira chituwa gamba. Njera kusaba aktivisti mwena badebe kala kase Kampala, nga polisi batawanya. Namwe mwenyabe mwenkole chigambo chimu, officially, abaguanga mwujabali ya Kampala, ne moyo guanga mwa, guanga mwje, Buganda bumu. Njagala mkuandike barua mwju, wandike officially mwju, tuwalia maigamu geti mwagala kusisinka na Ssaabasajja Kabaka. Beni mwena batuwe menye singaba ma access kwa Kabaka, temuda mkuumbuza. Chichi gena maso mochi kumulambwa Ssaabasajja Kabaka moja kwa motegede. Kwa motegede kulu njinyo. Kati. Ninaka video kendabaza njide. Naeka video kano. Ngena kuzanyabu video mobili. Kubusa. Tusimbule video. Kwa tu ino kutepetono nyo. Official mwategede chivaite chitiwa. Nti mu Buganda chitegeza babi. Echo mochitambuze. Kubanga wanda ba sivuke mbenga bebiti wa wanda ba binti dam. Boli alie mbengo mulijimo ya maiga mubi. Babi takari ya Buganda. Babi ya vitu ya Buganda. Bagala Ssaabasajja Kabaka afe basigaze bintu. Ono musajja bwati we yayogedde. I don't know Luganda but this one hurt me a lot. When I was moving around and I saw people pointing at me, calling me Owechitiwa. I thought it was something nice. Later I was told it means you are a thief. I am not. Alright, ndoza mwote gede mluunye nchi we thief. Kati, mwoyi nache mwota agende le de. Nange nache wosi za masu. Ni mazene nchi tegeda. Ssaabasajja Kabaka, betuwa mbanja kumwaka, kungaweze miaka mkaga mkaga. Lwa mkwoli ya keke ya coffin, ureli ya food day. Watu ya sobo lukuvayo, ngari mumbere mbi. Najja n'alamusa ku Baganda era n'akola pate bulungi nnyo. Ssaabasajja Kabaka ono gwe bagamba Allah tukwebaza olw'obuwangazi bw'omuwadde obukoma kumyaka embaga omukaaga ayi Allah tusaba obeere ng'omukulembera ko byonna omukozesa ebiro byonna byomukozesa ebbanga lyonna ayi Allah tusaba obeere ng'omukuuma omusaka obukuumi bw'omuwonya amaasa amabi oyo yasobola okujja n'asala keke ono mutasobola kulaba abantu. Oyo. Oh, yeah. Oyo. Oh, yeah.
Kati omanyi obulimba bubera bulimba. Sabu sajia kabaku ratu kwa kisawe, press conference na bazi kore, omaigena akore iye, nejunjuna akore iye, nengila ni wakura. Zonanga zina message emu, zibulo kinga sabu sajia kabaka to appear anyone in the public, okusinzi na kubila gilu ya wasawo. Nchidamu, junju ya kura press conference, echirecho chenyini. Maigena akura press conference, echirecho chenyini. Zona, nekumacha na kura press conference, zonanga zini muaka wakati waka gamba, antika waka tagenda kura bantu, mbukubanga wasawo, bamo gambie, taina kubira mbantu, bonanga zine chunyisichechi. Mkati nache nadese tegeleza, chenzo mba gamba tandike video. Omukuro na ya gambie nti, kabaka tajia kujia kula wikako kumatikira, uroku banti, amatikira gano, gagenda kubira murutiko ena mirembe, mbwela sabasajia kabaka imuimoyen, kanisa ena mirembe, atiranga achagubira amateka gaba sawo watu ya yogende. Kati mumuganda amatikira gaba makuru nyuno kusinga mazari wa ruachi amatikira mikoro ya nono na wangwa era jijukira unako saba saja kabaka lewamo tikira kuna mulondo enagala kigudo. Kati emikoro jesija kusaba mkerezia wa muzikiti no basi wolo kujana wama sabira nguwe chibade chibeira mwuru jude nga mwuri jo banadini vajja neguwa kugama anti specifically wagambi mikolo jina kubira na mirembe tejifayo ila tejichoka ndi wano tegeza baganda nti njini musaba sajja kabaka ya inobu yinzo kuchuso mkolo gonda wawagwagalide era mikolo jama tikile jisingo bunji jibade nga mwuru wili emengo era omukolo gwa matikira gwa buwangwa na nono sigwa dini. This is to remind Uganda and Ugandans. Amatikira siga dini ganono era na ebikulo byonna ko nako bibera ya nono siga dini echo si kye kinyusi kiri ruddawa yagambye nti emikolo ejiriwo tegisobola kuchuka mbokubanga jateruda mu kanisa tebasobola kuchusa njagala mwe uliremo akokoka na ya ina uya gambi denti tebasula kuchusa mikolo ejo jiza mwubili kubanga ugude butono mwate tuchuse mikolo mkubanga kabaka ya komye mwenate mwachi uli decho chenja gade mwulie buru unji nyo mtetusula kuchusa mikolo mkubanga kabaka ya komye nzize mbaso mesa mprogram mbuli mbuli ange mengonti akambi kana akasajia akanyarwanda kachi usogwa kabaka wafubu okubugia kuburu mbolo mbo nenono ngo bwakabaka bwafeka bufula bwa business kage kati kino ekikolwa kye yakoze okuteeka amatikira ku kyaki yenna mirembe oba ku lutikke na mirembe agirawo ddale nono eri ya amatikira kubanga ku matikira bakole emikolo mingi nnyo mwenna mwadete mufunye message eyo mwenna mwalite mufunye message eyo omanyize bwembera kuno ngavudde ku live kuno nzira ku website nenzira ku nengtuganyu le bintu bino byonna kati mwenna temwategedde kana akasajja sidole kagenda kajjawe nnono za Buganda kati necho kachikoze kachijjo nga temutegedde njara muliza ka video kano muulire te tetusobola kuchusa mbolo kuba kabaka yakomye mbolo kuba kabaka yako mwaulire ko ibigambo ibigabyange biba bituma mulabirizi wenna mirembe yafulumiza n'enteekateeka bamaze okwetegeka ensala zitegekeddwa abayimbi beetegese katuyinza kugamba mu nnaku zino entono bwe zijja ate atujuludde tugenze mu lubiri kuba kabaka akomyewo kabaka wakiwulula okiwulidde okiwulidde kyenjagala kyokka mu kavidiyo kano mbukuba kabaka akomyewo munyalanda gwengu manyira omanyinze I pay attention to details kino nade si kyetegereza mu kusooka omukolo gw'omatikira gwa nono so si gwa dini kino nade si kyete wakasajja kamanyirira ddali ekikulu kanisa tekyuka entebe zisangibwamu abayimbi basangibwawo bakubisomesa ebyo tebavaawo kanisa tebeeramu tenti
tewali kisobola kuganda kigenda kuchuka mu buwangwa wa Buganda Ssaabasajja Kabaka enanyini mukolo yasalawo nti gubeerawo oba tegugenda kubeerawo guchuka era guchuka bwabanga nyini gwe yakomyo na ganti nomu blockinga nga goyine bigendulwa byetuyagala bantu balabe Ssaabasajja Kabaka jjajja oliyimbo jjamuleeta kati demonstration worldwide Mayiga you must resign Kabaka to be safe Mayiga you have to resign by all means abali e Kampala oboli wa Masaza oli Mumbejja oli wa Magombola oli wa Kimwe nakat Mayiga must resign obulambu wa Kabaka Mayiga bwatavaawo Kabaka mufu kankabadde mukauli bulungi nyo mukauli bulungi nyo ngalengeza Ssaabasajja Kabaka mulabirizi wenna mirembe yafulumiza n'enteeka teeka bamaze okwetegeka ensala zitegekeddwa abayimbi beetegese katunza gamba mu nnaku zino entono bwezi ndata tujulude tugenza mu lubiri kuba Kabaka akomyewo Kabaka ye muyima w'olutikko yenna mirembe oba Dickson akimanyi era kanisa yazimbibwa Ssekabaka Daudi Chwa ekyamazima era Kabaka wa Buganda ye muyima w'ekkanisa yenna mirembe n'olwekyo tetujja kuva mu kifo ky'ekkanisa ekyalangirirwa edda waddenga Kabaka waali ebya visa ab'omutimbagano bwe baayagala okubisavuwaza Kabaka abadde waakudde okuva e Namibia nga 21 ye yali enteekateeka y'abasawo era yali enteekateeka yaffe naye bali ab'ekifo Kabaka waabadde bwe baalaba nti ennaku kubanga omukungu e Namibia bamuwa ennaku 9 e Namibia bannayuganda tebeetaaga visa era bw'ogenda e Namibia mu passport temuba visa naye bw'otuuka ku kisaawe bw'otaba mukungu kati nga gwe namakumbi toli mukungu gwe bakuwa sabiiti 2-3 oveeyo ofulume bw'obeera omukungu bakuwa ennaku 9 kati bo baabikola mu ngeri era ng'abakozi ba gavumenti bwe babeera naku 9 zinaggwa kati akyayira ennaku 2-3 aleme kuyita ku kisaawe enye ennaku ziweddeko naye Kabaka ye yali amaze okuteekateeka okudda naffe nga tukimanyi nti akomubeera nga tuteekateeka okudda era singa twali twagala nti bamwongere ennaku sirowooza nti waliwo engeri yonna gye bandiganye bo nga bo mbu baali bamanyi Kabaka akomwonge ennaku z'omwezi abiri mmeka muziwulidde bulungi nti era ab'ekifo kiri baakimanya ti ennaku ziweddeyo Ssaabasajja Kabaka ng'alina okudda mbwera singa bo baali baagala ennaku zeeyongerezeeyo tewali kibagaana tewali kyali kibagaana kukola kikwongezaayo nnaku bo nga bo kati gweyagala tugamba wasanjakawo Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja gavumenti ya Namibia ebiwandiiko bye yawandiikaga tegenda kwongezaayo ennaku za Ssaabasajja Kabaka okubeera mu ggwanga eryo gwe nannyini ggwanga eryo okola ng'ani mu migration ya Namibia omanyi nabagamba bw'oba oyagala okumanya omusajja owaakabano muwaakazindaalo agenda kwekuba ggoolo yekka yekka yekuba ggoolo mwenna mwamanya eggwanga Namibia lyawandika nga tegenda kuzza bujja visa ya Ssaabasajja Kabaka kati ate ono agamba mbu tewali kisobola balemesa kukola ki kuzza bujja visa ya Ssaabasajja Kabaka ekyo si kyekikulu nti omulabirizi w'enna mirembe tasobola kukyusa nteekateeka bo gye baateekawo olwedde olw'okuba mbu Ssaabasajja Kabaka akomyewo mukulu okumanyiranga okututte ku levo ndala nnyo mukulu Mayiga okumanyiranga okututte ku levo ndala nnyo njagala nkabadiremu mulundi gumu mukawulye bulungi nnyo mulabirizi w'enna mirembe yafulumiza n'enteekateeka bamaze okwetegeka ensala zitegekeddwa abayimbi beetegese katunza gamba mu nnaku zino entono bwezi ndata tujulude tugenza mu lubiri kuba Kabaka akomyewo Kabaka mbu tezibasobola kujjulula nteekateeka yaabwe olw'okuba Kabaka akomyewo Boyo manyira ate kati nako zino tomanyira wewe tampisi kundi tetugenda kulwawo kati abebitiibwa bulijjo mbagamba wano nti abantu bebitiibwa mubeegendereze nnyo naddala abebitiibwa bali emmengo
nabagamba musajjo ne yagamba nti agenda kulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abantu be. Ndowooza kansoke nkwata ku wano nga sinagenda waawo. Mukimanyi nti buli semina oba omusomo ogutegekebwa Mayiga ne Mmengo guli politically motivated to fight Robert Kyagulanyi Ssentamu and National Unity Platform. Buli musomo Mayiga gwateeka nti asomesa bamasaza bamagombolola simayi babasajja bakabaka simayi babataka babika guli politically motivated nga balwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kubadde mukimanya kubanga abatuuza n'abagamba nti sente zonna ze tulimu ebintu bye mubbye singa government ekyuka buli omu agenda kubanga takyalina kyalina. N'ava ono abagamba nti gwalabyeko y'omwana tulina kuwagira Museveni tuve ku bali abavubuka baagala okukyankalanya Obuganda. Gy'emisomo gye basomesa abantu bonna okubategeeza bino nti mbadde nze bibagamba nti Mayiga alwanyisa Kyagulanyi ne National Platform Direct. Waliwo omukulu wagwansibirwa ono oba muzizuku ndowooza mwana mwana we yaliko Katikkiro wagwansibirwa eyakubwa amasasi omuvubuka Ssenga atuuka yamukuba amasasi n'amutirawo ku kyankalanya ttaka lya Buganda. Kati omwami no bwe yabadde nga afundikira omusomo guno Mayiga gwe yamutumye omu ogufundikira awulira ebigambo wagwansibirwa byayogedde naye wagwansibirwa mwabeyita ababitiibwa mwenna mwenna mwina dateline ni history ebigambo ngenda kuzanya video eno weewulira ebigambo bino wabula ni n'omukubi w'essimu agenda okwambula mulyoke mutegere kibayita ebitiibwa bebe n'omuntu bonna bafu buya byayogedde video eno mwade mwagira byekodda ne mulyo yayogedde abaddagala omusirikale w'abaami b'amasaza omumyuka w'okubi owa Katikkiro w'ekitiibwa Robert Wagwansibirwa asabye abaami b'amasaza n'abantu ba Kabaka yonna gye bali okuboola omu bw'abaddagala omusirikale w'abaami b'amasaza omumyuka w'okubi owa Katikkiro w'ekitiibwa Robert Wagwansibirwa asabye abaami b'amasaza n'abantu ba Kabaka yonna gye bali okuboola omu isa mulondo kubanga bangi beefuula abagala Obuganda ate nga be balabe ba bonnamba emu omuntu owa kibiina akiba wa kibiina bwajjanga wakabaka ekitiibwa n'obwakabaka mumwanirize ku mbuga naye oli nga tumumanyi ne banne bakulembera ng'asazeewo okola ebyaddiikuula temukolagana naye tubaboole ate sikubaboola kwokka tubabuulire eyo gye tuwangaalira tebakola kituufu era tugabe n'abantu abalala tebakolagana nabo era mumudde bulungi oyo ye gobayita Wagwansibirwa kati mukulu Wagwansibirwa ono omusajja omumanyi bwe yayogera ebigambo bino wavaayo statement gye wakola ki statement gye wayogera bwayogedde ebigambo ebyo kubanga semina ze musomesa abantu okuboola Robert Kyagulanyi Ssentamu ne mugamba abantu bano bagende ku byalo ku magombola nga batandika okudi campaign nga Robert Kyagulanyi Ssentamu Omuganda nga muwagira omusajja omunyarwanda naye omunyarwanda bino byakola temuvange wadde okola ku statement wadde nemu ngabaganda we shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, we shall answer you by what musabasajja when you say this atunde sabasajja mukamwa but politics is about to kutunula mukamwa. Alright. Mukuru Wagwansibirwa. Wali owuliddeyo omuntu yenna nga wa kibiina kya National Platform of People Power nga vula Ssaabasajja Kabaka obanga amuvuma obanga akola ki? Njagala otuleeteyo obutambi nga bubiri nga boogera ku bigambo nga Museveni byayogera. Awo tuleke tukakase nti mugenda kuboola omuntu naye njagala kugea ekigambo kimugenda kuboola mukazi wo abaana bo jjajjawo Ssengaawo nga bwe baboola jjajjawo mwe yali abuzabuza ettaka lya Buganda kubanga ffe abazzukulu b'omwaka guno tuli bazibu muko olw'ensonga zino wammanga. Abaganda bagobeddwa ku mataka abasajja abanyarwanda abakulira mu gavumenti ya Museveni tovangayo kwogera nga jjajjawe yakola ekikolobero omusajja Ssenka atuuka n'amukuba amasasi agamujja mu nsi naawe awo oyolekedde
kubanga mwino kuchimanya nti Museveni ne government ye bibacha asinze okutta abantu nga nenda kujizivudde katono mugamba nti abagenda okwekalakasa kulwa Ssaabasajja Kabaka gumwali muwangangu sizafeyo musigaze byapa byamataka bimwachusa anda Buganda Land Board ne mbiteka ku private mine land ne mutunda amataka ga Kabaka nga mwagala afireyo sebo kati ba demonstrators abade bekalakasa kuza Ssaabasajja Kabaka bibacha mwagala babola echo nacho nchikugambia elano ganti uyagala pa supporting ekibiina obo kulembeze yenna atayisangamu ayagala Buganda teri munsimu no muntu asobola kwagala Buganda nga Baganda ekibi kyogerwako enkolo mere katinjera kugamba ekigambo kino mukuru Museveni tayagala nko Buganda era yali mu lukunta Ssaabasajja Kabaka nga akozesa mwe kenyine mukuru jara soka kuboza Museveni ayagala Kabaka nga mufunga akozesa mwe mwali mugambe ekigambo ki era video zidudda wa kugamba tutuvola eza Museveni wenziri fenga fwa Baganda tulwanidde Kabaka mpaka lumusesemi yabadde oyagala tugamba anti ekyo kibi gwenga gwe yeyita omyuka wa Katikkiro bannamba mmekanjera kubuuza osobola okunyonyola Baganda bonna lwaki Museveni yajjako Buganda ku mapu ya Uganda nga teriiko wagwansibiro osobola okunyonyola Baganda lwaki Museveni yajjako Buganda ku mapu ya Uganda teriiko tati Buganda teriiko wagwansibiro osobola okumbulira lwaki Kampala bamujja mu Buganda ntali mu Buganda gwawoza mbo byogerako tubina ku mtono osobola okumbulira lwaki Buganda teri ku mapu ya Uganda osobola okumbulira lwaki Kampala Museveni yajjja mu Buganda osobola kubulira Baganda ani yatwala mayira akenda era mayira akenda kaliko bani temwakagabana ne Museveni wagwa Museveni ne banne nammwe mumabba mayira akenda osobola kubulira bani abakatwala era kuliko bani abakatudde ku Banyarwanda basajja mulekerawo kumanyira Buganda na Baganda katuwa kwansibirwa ebiseera bisinga ffe twagala kwogera nga tulina bwino tetwagala nnyo kukola ki Baganda tuwayiriza abantu nkoteera essimu eno jajjiwulira temukuba ssimu musooke mundeke anti oli wakitiibwa njagala ensi ewulire sebo Je wale ko mukuru. Kali yongeza ku dobozi mazo kwa addressing ensonga zino ono musaji yito wechitiwa nga ate bafera batudde mengo tegeze ensi kichali. Esebo wale nyo byoweleza. Esebo. Tusima byoweleza kubanga anzi kufunza kumale banga. 1 minute nida katononyo. Njagala mu recording akatambika no wano mukasasanya ku mutimbagano gonna. Anti abitiwe abakitiwa ekitiwe mmwe kitegeeza babbi mugenda kakasaba ibitiwa nono ne subo katikiro wakusatoba wakubiri eyayogedde mbusimanyi tuvola Buganda kumba yomu kubafira bali emmengo abatayagala Buganda abatayagala Kabaka akomewo kubanga babbi ebintu bya Buganda bimalawo kati ono agenda bale tidabwino mugenda kutya mukama agenda maso kale nyina kubera brief kubyenjogerako eya kogera ku katikiro oyo wagwansibirwa vice katikiro ndoza katikiro ayimyo katikiro okubira okusatu esebo mwami wagwansibirwa musisinkana mu 2012 nga atunde ttaka ebuwaya kunyanja aine ttaka ebuwaya kunyanja nga akola ni omba mita Steven Mwanje nga bali ku BCF Bridge Credit Finance umbi ne post office ya bastingo mungi mmanyi akakaduka kagalawa alikagaba haula sente Bridge Credit Microfinance kari ngamu wani wa mita Steven Mwanje nga ya kulira Rotary Club yomu Kampala ne wagwansibirwa nomu yindi wa mita Shibara wagwansibirwa nga anonya sente okwele kilako katikiro maiga ogenda mu Amerika okunonya sente zetosa
naye abalina ne project baali bazimba awo ekigo side z'ekigo bazimba hotel banyamba nze ndi muvubuka muto wagwansibirwa atuuse okunzaala wagwansibirwa nga mpita ewuwe awo babeera awo emuyenga awo ngaovudde ku Italian supermarket of Damasa okuzimwa road wagwansibirwa nga wabeera ennyumba ye nanyiganye eya mwami mwanje Stephen Mwanje bampita waka nga bangamba batunda ettaka ebuwaya ku nyanja ettaka eryo lyali likwata ku mazzi yiika ttaano nga bampa ekyapa kiraga yiika ttaano nga bampa omusaveya waabwe bamuyita Bashiri bangamba Bashiri oyo yakulira abasaveya emengo nga bamumpa nga ngenda ne Bashiri tukuba ettaka tukugenda okulikuba nga Bashiri anyamba yiika ziri ttaano nandeeta abasaveya bange third party surveyors nga basaveyinga ettaka eryo sente we nali nzijje nali nva kutunda ettaka lyange nga nduguziza Joseph Yiga owa Steels and Tubes Industries bwe yazimba amaka gagama gagali kwoleka gagali ekuwaya nali nva kutunda ettaka eryo mwami we nali naligula ku mukyala mita Sara na Musisi omukyala oyo omu ku bakyala Jeno Kayanja esente nga nzeewola bwewozi ndi muzubuka muto onoonya sente kwekulaakulanya nenzijja kuba wagwansibirwa ne nkwata sitenge ne muwa sente ettaka baali balinguza over 100 millions mu 2012 100 millions a lot of money kaakati mwami wagwansibirwa oyo wamala okulisibinga sente zange ne bampa tusayininga agreement ne bampa ekyapa naye ne bangamba transfer forms bagenda kuzimpa leeta neetoolola mu ofiisi y'omusajja oyo wano ku Bridge Credit Finance nga waatuula ebiseera ebyo wano kumpi ne post office awo nga tebannabagere tebaggulawo gundi y'emmotoka wansi ku Jinja Road eri wansi omwami oyo yangoba mu ofiisi ye n'anvuma nti mulabikira bubi muwunyira bubi kyokka nga yabulisiibinga ssente zange lwaki nvayo okwogera bino kubanga kabaka ayina poor representation of leadership mu Mengo abantu abali Mengo eyo abakulu abasinga tensite bamanyi naye babbi nevaawo ne ngamba kangende mu Bulange Mengo njogereko n'abakulu emengo bogende wagwansibirwa ono kukyankoze kubanga famire yange abasaidi ya maama ne taata baali bakozeeko mu Buganda omwo ya bantu bangi be mmanyi mu Buganda abakulu nasooka ne ntuukirira Oweekitiibwa Nelson Kawalya ebiseera ebyo nga yakubiriza obukiiko bw'emengo Nelson Kawalya n'ayogera ne wagwansibirwa yamuvuma yamudisrespectinga n'amugoba omwami omutwalanga taata wange Nelson Kawalya nemugamba kisebo kyekivuddeyo tajja kuwa transfer forms anzizeemu na bubi nnyo tajja kuyamba neŋŋamba yiyi ono we musajja waripresentinga kabaka neŋŋana nenda mu mulangira omu ku baganda ba kabaka omulangira David ow'emunyonyi eyo muganda wa kabaka nangezaako nebo basobola okunyamba omulangira David naye bampita esuwa naye nkomawo eninawo nenoonya ani yarekomendinga wagwansibirwa ewakalaka okufuuka kati kiro neŋŋana nensanga omwami bamuyita Andrew Kasirye is a lawyer amanyikiddwa nnyo mu Uganda era mukwano gwa kabaka neŋŋende wa Andrew Kasirye nemugamba mwami Andrew Kasirye wagwansibirwa yankola bwati ne bwati mwami Andrew Kasirye naye ngaatidde nati okuganiza okumweŋŋanga their cousins apparently I was told their cousins naye ekyengeza kugamba nti ekizitegamba wagwansibirwa talina moral authority egamba nti okuboola abantu bonna abageza abatayogera kituufu mazima baraba bogera mazima ku Buganda kingdom yet he's a poor representation of the king nze yakingeza okuimploringa I implore the king to do an overhaul of the entire leadership at Mengo they add no value at all they are dishonest and poor representation with lots of dirty linen omwami wagwansibirwa okumanya simu wangu yatuuka n'okugamba abaana ba caretakers kubanga oyanguza yiika ez'ettaano yali ayinawo yiika over 48 naye yiika ttaano n'agaana okuzimba omwana gwatuuse okuzaala nga sente nazimuwakawe mu ddiiro wali kuzimwa roodi ate nga mulikodinga naye ne mukwano gwange ava mu America eyo n'amutwalibatwalibe sente ezo naye ntandika okwetuka ku ofiisi ye several times n'agaana okumpa
transfer from Electra can ending up and losing the Dubuzizom where I meet Anna Abeo Finland, Anna Kapo, here and up a Mukwano Wamaiga, a Jackson Bureaucrati, who could jump up once in the HR page in the transfer forms. Nemugambo Mani Pacho and Pabbe, Guatacho Nende. Nancy, you were taken, Nancy, you were sent this text. Said the Mekazi Yakofiriza. There's a few leaders over 100 million shillings, a tackle in Kunyanja, 5 acres, or Kumano Masajo would be Banta, when the Tora Savia and Ramoku attacking you, Nanamba, Ika Tanz and Saspe, Nanamba and Ika Moyokutan, Edimunyanja. Go only 4 acres. That is it, never once in a while. I swear to the living God, Omsajo Tajakuram Sakunsiku. He's a poor representation of the king. And I think the king, as long as he maintains such poor leadership, people of a bad reputation, kingdom may again appear, retreat again appear mass. What once you are tying a moral authority, it is a cocoa discouraging, make a cocoa of Uganda, Baganda, a rogue truth. They have a right. The youth in Uganda have a right to express their dissatisfaction in regards to the quality of leadership at Mengo. The quality of leadership at Mengo lacks value. Let's all rally behind the poor leadership. They are tagging up poor leadership. Because there's a lot of things we don't speak about. And they can unseat you within a year. It's unacceptable for hate council na atako kugere bintu ebi. Kati sasira saba sajia kawaka mumbeda mwari wa sajia mwitolo debo nanga babi etakari ya Buganda. Chiche mamuro oleza. I would seek to suggest this. Ngana kusuggesting ya chintu chino ili kawaka. Kabaka yetoro duwa abantu wababi. Abantu wabaini mtine mbi. Nize kuche naita muku wabuansibirwa. Tinalabako. Kuhanga even his friend. Buyaraga na babia njoke na vichama. Ngende plabe kumekana na zizari kubridge credit finance. Ne agreement zengina. Ne recording zengina zezi. Usende zizi ya tuwa. Ne wati ya tiare langao kuzimwe road. Emuyenga. Ngaga say zezi sumu. Zizo na facts na nesimu zizo nanzi na neshiba nesika umuindio yewa yamba nozo kola partners batata baina birole ya tata yalita kujinja rodi yao mzee mwumaji mwungi nyo chayina chayiza kulimba
Bashiri mumanyi tani ya Bashiri yaje kubetaka usavaya wa Buganda kingdom ya gama zika zili tano na zika zili mia. Ndivyo kwa mwanzo wa personal form na aliko aino kwa transfer forms kaliyo kali available tujja kumusina nti masembe atibanga una sili ndivyo tukiana kodi za sendezo nze shambwa na mguu ya kutaka na mugamba what interest are you going to put into 100 million shillings ndanyaba tukiana kodi za after 3 years 4 years tukiana kodi za milioni za 10 last ndanyaba what no 2012 sentences up to the time when I went through all that losing it taka nalini najua muntu oli amanyi maiga kwanga yeye agenda kula ti ayenda kugale maiga bali muwe yero mwale nali twala title zizo walaba ko zali za private mine land betaka lya ya Buganda ya ajali ya private mine land ali chapa ne takali mwaya lyo na etakali ya mwaya lyo nando za 78% takali ya mengo lya Buganda bali kyusa buchusa kubalichusa icyo sinza kukimanya naye nzi yampe icyapa ngabakitemye TMM ngabanda gabalina uko over 48 acres itaka lya Buganda itaka lya mwaya lyo na bobere na chuo go landing site yao across the road across the lake bobolengera buwaya katinali kushowa la yenyeyo ya cross ntegerawo chuo la yenyeyo jinalikeli jinagula kwa 5 acres hizo era abantu bawe na chuo go bonaba manyi abantu bebu wayabu naba manyi na tuko kutuke chisera nengena na entundeli omami Joseph Yigaro wa Streams and Tubes Industries Giazima kuranga unaina ingu zeo ikatana na entunda hao msukolo kumana jingo kosa zeno jingo musajeno kutede ize vigenda maseno nga apangisi za nabana la kia teka zile bansule munyanja kuranga bano what? One time by attempting to drown me in the lake what? Repeat that statement, please. Nagenda, we speak wa Luchiko, Nelson Kawaya, Wetiwa. Nemwegenda, Nemugamba, Oyo, Gerekono, Mami, or Nemuraga Fakanama, the Gaffax. Nemuraga Fax, Nemuraga, copy a chap, a Jibali, and that day, a chap, Mku, Nelson Kawaya, Nagina, National Holding of a few months, Nagasako, Gana Mkuru, Omku, Yagano, Uliza. Never women and instinct and Andrew Kasirye. How do I get to know Andrew Kasirye? I had conversation with him at his office a couple of times. I even had his telephone number. And then I don't get shocked, but I think the king needs to be told the truth. My peace of mind would be abalangira balina okuba n'omukono mu leadership olw'emmengo abalangira enju esatu eza Buganda ezo balina okuba n'omukono mu baliders abali emmengo awo kubanga yes abalangira ab'embogo abalangira b'ebona kiringi nabali abalangira ab'enju y'amawanda bandibadde bonna n'omukono mu leadership y'emmengo otherwise what abalangira abalala b'enkizo bwebaba tebalina mukono mu leadership y'emmengo ogenda kulaba nga mmenge yeggwawo alright genge ekwagamu nti kubanga awo leadership eri shared abantu bajja kuvayo okukola bye baagala kukola oli atunda kyayagala okutunda kubanga kati linda simba wakati olinawo ogambye nti era kusinziza ba agenti bakunyiika mu mazzi ngolwafa kinnyo nensi waliwo abasajja awo nyanja abange eganga bamitake eri ali kushowa na the lake omuvubuka omukwala baali bamukolera abakumetake eri ebagambo ebyato bansuule mumazzi tuba tugenda okudookinga tutya omusajja n'awunzika eryato ekyanyamba naliko ne brother wange amanye okuwuga mukulu wange nanyamba nasika mazzi nateeka ebbali ate nze nsa okuwuga mumazzi ago ennyanja amawaawo ninamu manila mkezi wana umagulamu watunda na vahu akwata chakuteo nishitaka wama zo kuzima kenyi yumba ya mazo kore kubo kwa na kore kubo kuveli kumbe kumpi eno wakule eno nga umami mkuu Joseph Yigaro kula wawetele ugenda ya kore kubo emeende tazi doza nizisende kubo eno pake eno wansi kumpi ya kilomita wansi eno kunyaje mazo kore kubo ndese nyezi na kubo wali ya rasili ya wali ya saidze huwa ya wali ya wakula ka prison wakumi ya rasili ya wamu nagenda nefuna abasire leyo nefuna abasire abasuka mu 10 nembaleta nitule weekend namba ne basitema ne basawa shrubs kukubo nagenda yo nensibe yo bakubye nkola kati muganda wange
na losing too much money abantu abasajja abemenga nze nzigala kabaka nsaba kabaka yekube mutima amanyi obuzibu obuliwe emengo aveyo atule ne baganda be abalangira abemengo babe with a kind of shared plan on the leadership within Mengo. Maybe one man agama nti wana abira una recommending amunga abalangira abalabe nkizo tibaina mukono wakulembeze ne Mengo Uganda tebujja kubeera in the next 10 years. All right. Tuyanza nyo message eno. Ndoza manye kuno kwali either family members kwebali mikwano je kwebali na bakiseme ngo bawulide abalangira na bambeje bawulide. Bajja kumugamba kubanga Andrew Kasirye is a well known person. All right. Is a lawyer, is well known person in the market. Tuyanziza nyo. In case of anything ku Sunday tujja kudda kubaka tisawa ya kunonya babbi bali Mengo na bagala okutta kabaka. We bali nyo bali le dala 7. Ndoza kati mufunye kitufu. Betubaga nti abantu bali Mengo bonna babbi nga muloza tusaaga. Era ono musajja bino bigabye ayogedde yabadde tasaaga yabadde akitegeeza. Ono MPP yabadde ayogera yabadde abimanyi bulungi nnyo yabadde tanywedde mwenge. Ono. I don't know Luganda, but this one hurt me a lot. When I was moving around and I saw people pointing at me, calling me Owechitiwa, I thought it was something nice. Later I was told, it means you're a thief. I am not as political leaders of parliament. The right... Kati, abantu wa mtibagala tuogele kusonga zino. Orange songa tuzo ogele ko, ngabagamba, bahuli janite, tuine mpisa, tukula mwichi, please. Mwasa sura school fees, abada basome. Tuwanyi sabu biwa Museveni uli monsi. Tetugenda kubeera mu nkola gye mulimu ya kutiisa tiisa na kubba bantu nga mwagala kusanyawo Ssaabasajja Kabaka mwezibike buli kimu kya Uganda. Awo tuvudde wagwansibirwa wautinkulidde ku partner nabaga mu basajja mwenna abali Mengo mulina ddate linene. Mulina ddate linene ly'ensonga lwaki mwagala Kabaka afe by all means ne mulimba. Manyi obudde budduka. Mnyo bunde bunduka, muna asonye bunde bunduka. Bunde bunduka. All right, bunde bunduka, atina basubizo kutama simu. Njala soka mbaga mba chigambo chino. Buli muntu yedna katikola video, short video, oba long video nge live, you demand the resignation of Mayiga and his entire mafia colleagues abatu Mengo. Ssaabasajja to survive, Mayiga must resign. Demonstration worldwide is demo zigende maso. To save the king, Mayiga must resign by all means. Nema mafia abali Mengo. Bakulu tetugenda batirira. Tusoka kulongosa moju nga tetuna ira lujia. Tetuingia monsonga za neiba nga tetuna longosa lujia musaga. Bwe mutewe mwatewa mkuta Mutesa. Bwe mutewe mwatewa mkuta Daudi Chwa. Bwe mutewe mwatewa mkuta Mwanga. Tetugenda kukiriza. In fact, eno generation nezigenda ukuda uzigenda kuba nzimu nyo. Mwatewa mkuta Daudi Chwa, mkuta Mwanga, mkuta Mutesa, mwatewa mkuta mkuta Mutebe. Musa gatuli na social media. Museveni right now planning okujawo Twitter mu Uganda ngabo yagala Facebook as long as ne TikTok ayagala jijjawo. Tugenda backsposing asina kyenkwagaza. Gwali Mengo we yagala Ssaabasajja Kabaka afe mutunze ttaka abaganda abo nabona tebakyalina kibasobola kulya wadde okusomesa abaana. Museveni atta abantu awamba abantu mu Nyarwanda munnamwe temwagala kwogera ku nsonga zetukwatako. Tugya bakolako ng'obuyinza bwolagira kati essaawa yonna kuddamu Mayiga must resign and his entire regime eri emmenge abamafia. Nabagambye tugenda kulwana namwe mpaka kuwulira bubi. Kubanga gye tukoma okusirika mutukolako ebikolo. Imagine omuvubuka in 2012 ng'akunganyiza miliyoni 200 n'ozimu bako n'oganda omuwettaka efu. N'oyagala afe. Gwe yeyita Katikkiro simanyi namba 2 ng'avudoga nti mumba tuwole. Genda obole nnyoko. Mukuba mwambala masuti notu
echo akatamba na kemweteka kona akasenda bazando kulabika anti muri babitibwa ati muri babitibwa muina dateli nini atawa ne kepata ndiso kuvayo ku obujulizi mugenda chigwako abana abali bamufunisize mbuto bemusize silimu loji zembera mu ezeze chirindi nga mwe yitawe bitibwa tugenda bijje ko batuna chitotia mumpeda chika 15 piso information ni tama simu ekiso kenada njera tegeza mwenda wana Uganda bulimu jari mwenda jemuli ndoza kansu chinge dare katingeza kujira information njera tegeza mwenda wana Uganda jemuli abali mwoganda njera mbele careful nyumo peinge attention to details kuba street gospel preachers kubabulizi benjiri abalina ebizindalo okwetoola Kampala mukono wa Kiso mu Buganda wonna abasajja abo si babulizi banjiri ekyo bakikozesanga dikoyi abasajja abasajja basemwayi basajja ba iso buligola bano muzindalo nga abulira enjiri mu kibuga kyonna bo mu center yonna okwetoola Buganda abambega abawedde emirimu era bali ku musaala echo bachikola okubabuzama okubabuzabuza amchiddam buli gwosa ku street mbwa buli anjiri nga ine kizindaro one dele basis abo abambega twabulide ku basajja abali mukuvuga boda boda ezaguliddwa 12 njera tegeza bana Uganda musoke mu buke kana boboli mu kitundu nga wagenda kubera okwekala kasa oba mu kitundu woli nga ba deploying zewo ebisere bisinga ba deploying oba informants mu abasirikale bemmanyi mu mayi bana bamba de informants za police za buli kala no walwo ba informants oba ambega n'abasirikale ababeera mu leya nga bali mu ngoye za bulijjo naye abantu bano boba toli nnyo mwegendeza tosobola ba identifying okuba kubasonga konti bano ba ambega mbega babeera n'ebi nadala abasirikale ba Museveni balina ekintu kye bafaananya in common one Bambega ba Museveni abali muleya nga bazze okubega ewantu ng'ogenda kubera demonstration oba bagenda kubega ewantu wonna one babeera n'ekintu kye bafaananya kyonna bayinza okujja nga bavuzi ba boda nga bayina reflector erimu kkala y'emu bayinza okujja nga za bavuzi ba boda nga bayina reflectors zaawukana kkala naye ng'ennamba zaazo zigoberegana gyoba 02 03 ng'ennamba zigoberegana nga zigenda zigoberegana bayinza okubanga bambadde empale ngefaanagana zone pale nga zifaanagana bayinza okubanga bataddeko buliboni nga buliboni bufaanagana tu okubanga basobola banna basobola okwera ban case wise okubera oche tuita friendly fire wa crossfire singa badde okeyo sibasobola okubanga sasinga tusobola kwa identifying ekisemba yo batera okwambala engatto nga zezimu bwe ziba za amagye ziba zezimu bwe siba siza amagye nga za bulijjo zitera okubanga engatto ezo zifaanagana zonna kati nga bana badde abapikipiki batondeka badde bambadde engatto zaabwe zonna nga moto nnyingatto za brown ziringa za prison zibadde bambadde zambadde mu bategede bobanga otuse mu kitundu soko tunule bwoti tandi ko kutambuza amaaso abantu abera wegendeza nnyo omuntu abera nakasimu kakapesa nga abera bera nyiganyiganyiga simu amagu kama kukachuka chuka abo omuntu ali kubyenga sibi mbega abera comfortable nyo era nga abera ne omuntu gola amaga penga dita penga atunda tunula anyiga anyige simu bogera yogera ku masimu esimbu evugo banga navyo nga tayagala mulire abo nabo naba batuni babera banji mu kitundu kyonga tasobola by date fanga anti bebane sombere very careful nyo ku bintu ebyo all right kati mwe nawo nokasubira kaindo tafira tuse jeno kaindo tafire kansulenti otuse wana kwa message kano njagala bere careful nyo jolia jonyona ni jotambulira bo wafa mu meeting in fact public about chimanyu last week on Monday akaongezi mu state house en Nakasero yosiriti bahabulwa yaita bajeno abasalawo ensonga mugwanga lya Uganda nabayita mu nyumba mu refugee camp entebe en Nakasero nanga ina program jagalo bagamba muulize bulungi nyo which ewende kuna ku rebalaza yoseri yaitaba generals abamaje nga ina shayagalo bagamba bwe batuka mu meeting eno yabagamba bigambo bino wamanga
yabagamba okusinzira kwendaba banda Uganda baagala kweddiza ggwanga lyabwe. Tukoze tutya? Yabagamba okusinzira ku kyendaba banda Uganda bali serious, bali fucking serious, baagala kweddiza ggwanga lyabwe. Tukoze tutya? Era kyekiddako. Museveni yabagamba nti tukozese amaje anda Muhoozi ga taking over. Museveni kuno kuoli, Muhoozi kuoli, Kayindo tafile simanyo bakuoli, naba maja bali mumiti ngeno mchimai bulungi nyo. Museveni yabagamba nti tukozese amaje ga taking over eggwanga lino. Museveni mamalo byogera nga omanyi nti mu maje abantu abasinga batya Museveni nga tamba bamutira bwerere. Abamu bakkiriza enteekateeka ya yose eri eno ey'okukozesa amagye okutwaddamu okuwewamba obuyinza nga bakozesa mutabani we. Naye mavi ya kuku Jero Kahinde Otafiri, waka Hindo Otafiri yasituka maso ga yose n'amugamba nti kyoyogedde kisawundinga bulungi nnyo mumatu g'abantu abamu abatasobola kulowooza kigenda kujja maaso. Naye nze Jero Otafiri sikkiriza na move eno. I don't support this move. In fact, we shouldn't allow any army officer to take over power by using army. Takkiriziganya mujasi yenna kuddamu kuteeka kintu kya kuwamba buyinza mu ggwanga. Nabagamba, remember twagenda mu nsiko nga tulwanyisa effuga B n'okozesa amagye okulemeza mu buyinza n'okutta bannansi. If you are going to do the same mistake, nze siri mwabo. Yabagamba mba mugenda okukola ekintu kyekimu, tubanga abalwanira obuwerere, we fought for nothing. Let's follow the law, tukoberera amateeka. Let Ugandans decide who is going to lead them. It's time. We should not make the same mistakes which were made by the previous governments. Nabagamba tuleke bannansi besalirewo future yensi yawe. Tetusobola kufuga bantu ku mudugu mwahundu forever. Tuleke ngobo yagala mutabani wafuge, mulekiriza je mu kalulu abantu basalewo bamulageko kye balina. Wabo mwagala bajja mulonda. Naye nze sikkiriziganya na bintu byonna byakudira kuwamba boyinza na maje. Tuleke bannansi besalirewo mu demokrasi eggwanga tulireke litambule. We are not going to force ourselves on Ugandans. They are tired. Buli omu yali mu meeting yasiriikirira. Jeno Kahino Tavire mavi ya kuku natambula nava mu meeting n'agenda. Guno mulundi gulinga gwakuna nga bagamba ekigambo ekyo but bana abantu bapiikinga. Naddala bana akabano k'abantu bapiikinga. Lwaki tebapiikinga? We twogera olwaleero embassy y'eggwanga erya Norway esibyeko obuweereza bwayo mu ggwanga lya Uganda y'ekigadde egenze. Ne embassy ezindala zikoze ki? Zigenda genda kubanga baleka balina kye balengera. Lengera. Obwe muko bonero obulaga nti wetulaga si walungi. Mukowe lirimu oluvannyuma Museveni okwekolera effujjo lino limulema abantu bafuuka ba mirembe mu kwekalakasa kwabaddeyo mu Uganda. Joint
Christian Council oba Joint Religious Christian Council mu Uganda neko lichiwandiko ngechikola mu kipapula ekiriko embassy ya Uganda mu Kampala. American Embassy yo evude neyo kola ekipapula HIO officially. US mission in Uganda ba US embassy in Kampala. Egambi wet. US mission in Uganda. The freedom of expression, peaceful assembly are the fundamental to democracy. The United States is concerned by the recent arrests of over 900 citizens peacefully demonstrating against the corruption and condemns the courage of the media to ensure the Ugandan public stay informed. Under the Ugandan constitution, anyone deemed has the right to a fair hearing and safe treatment. And we argue that any allegation of individuals assaulted in detention be investigated and prepared to be held accountable. Ekipapula ekyafunye olunaku lwa jjo ekyabaddeko nti UPDF nayo etegeera bulungi nnyo ebikolobero by'okutulugunya bannansi gye babakwatidde mu detention centers mu safe houses bino ebintu byonna babimanyi. One, be bakwata abaana ab'obulenzi babasiyaga. Ekikula ky'okusiyaga kino kirimu bintu bisatu kambe kunnyonnyole. One, bakikozesa okusiiga omuntu oyo obulwadde kubanga basinga obungi bakola mu safe house ezo balwadde bayina sirimu. Ekyokubiri, bakikozesa okwekyayisa obulamu n'okwekyayisa okuddamu okubeera mu kikolwa kyonna eky'ebyobufuzi. Bakuboneza nga bakusiiga obulwadde okukolako ekikolobero kyo bakikolako obeere traumatized mu bwongo. Ekyokusatu ekibakozesa ekintu ekyo, bana basajja bakimanyi bulungi nnyo nti ezimu ku sisitimu zaabwe zebakozesa ola along zaakutta muntu mu ngeri yonna esoboka. Wano omusajja wakola ekigambo ekyo ky'okusiyaga nga tebakusiyaga ngako mentala baakusse, mentala baakusse. Okitegera mentala baakusse. Bwe tuvaawo ku baana ab'obuwala bakola ekintu kyekimu, babeebakako kirindi kusseemwayi gyemusi birungi kino ekintu okimanyi. Babeebakako kirindi babasiiga obulwadde, babayuwako amulala ebitundu bye ebyekyama, babasiba bulooka ku mabeere gaabwe, babateeka mu mazzi n'abanyika mu mazzi abakubisa amasannyalaze, baddamu emisota egitali gya busagwa, balinamu ziggoonya nga baziggyamu amannyo, bakusibira omwo ebbanga lino nga togenze mu kkomera, eri abantu amaze emyaka ennaku esatu ebiri nga talabanko njuba, tafulumangako, tatwalibwangako mu kkooti ng'ali omwo. Gy'emize gye bakola abaana bano. Ebintu bino byonna biri under Museveni's regime. And the world must know that under Museveni's regime, through his spy agents networks, that is CMY, ISO, CID, which is led by Damodar Christophe, and some individual in Ugandan government who owns their private safe houses, when they arrest people, they don't appear in any courts of law. They detain them, they torture them, and some people, they end up dying in those places, and they are buried in unknown places. And there are so many Ugandans who are missing since 1986 when Museveni took over power, including army officers, politicians, businessmen and women, and some individuals who have disappeared. But fun enough,
Museveni and his agents, they come out on media and they brag around that there is democracy in Uganda. There is no democracy. As we speak right now, there are so many embassies which are willing to close or to wind up their work in Uganda due to corruption, due to kidnaps, due to mistreatment of Ugandans in their own country, land grabbing. And right now, the whole world knows that Museveni is not a Ugandan. He's just camouflaging to be a Ugandan. But history says it all. Museveni is not an educated person who's supposed to lead that country. He was told to produce his academic papers. He failed to bring them. We asked him where he was born in Uganda. He didn't come out to show us his history, including his young brother, Dr. Salim Saleh. Nobody knows him. Nobody knows his history apart from me and other people. That this gentleman is a Somalian. He's a Somalian. And other people. So as we speak right now, so many embassies are closing. Ebintu bingi bigenda maso mu Uganda. Baagala kutta bantu kubanga wachimanyi bulungi nyo. Baba bantu kumataka, abantu babakola buli kyebaagala kubanga tebaagala boogere. Basasula sente ku social media okubuzaabuza abantu, okuteekako ebintu by'ekisiru, saagala bamalira budde, tuyina eddakiika ziizo, essimu zitadde. Oyogera eddakiika bbiri bbiri ne tuva ntugenda okukola ebirala. Saagala baluisa essimu zitadde. Akuba direct oba weriko. Essimu zitadde. Hello? I know. Agambye tabo ku social media tujja wano ne tutandika okuvola Kabaka n'Obwakabaka ate nga balina Kabaka waabwe bweru Katikkiro mu kifo ky'okumuyita Mama Ssentula n'engamba musajja ono bannange nga mutunuulidde nga ndabira ddala omuntu atalina mulamu. Muŋŋambire ekigambo kimu Muzairu asobola okutambula nga Muzairu. Mtumuli do msaji angasimu mala. Chijijo ilache chofobo gani. E chuku vili bade nsawa. Umusaba angate ngama. Wanufetuja kutambula ugenda ukugirira Kabaka nga mwenda. Na ye nsaba kulimona ulida na wachiteke mko mundi. Aba ntuba wandike bill waguru. Maiga vemengo. Muruganda ne muruzungu. Maiga vemengo. Maiga must resign. Babi wanik bagende Kubiri mba dance naba mayiga noyo mwami oyo wa noyo mwami oyo wani wovo kunyumza oyo wagunde wa wagwa sima yo yani elinye yo gambi eli wawga yowagwa sumu katikiri oyo wakubiri elane ya abadeye yo wa chiguri nga yo gera bie vikambo bie mu bali mkufumi ya social media nzengamba tutaniko kukabila daba ntua social media ntabakasaja bali kujito chitamu tupuyo musi nga sopolo kuteka kukundiye bali abali kunonga tebali Uganda kumuchanelo bali tuyambi mweche tindu kalina na wana gundi sabi nabateka kwa ebe mtu ya jimo kukumbiro wa social media kare weba linyo kuwele kare hala kale sabu na wejeba itambu wangu mga na gendebo zidiri wansi hati mna yo msame saze kunye ndaka legende kumusave ni itache maria nipu jenyike ya amani nyo mbolila sabu msave ni uzaka avana
oina ba muhozi nera kito siya kakwabo tuko tu siya girabana muhozi tu musebe tuko tu siya girabana gendo musebe simba jitu tebo chariko hello hello sebo Sawa sumesa teacher Gwali kwa sabo itambu angu na cheka tu inabili Welu tuweli za tata Mutali sabo Tusi miradalo Tugusi ze gwanga lino Sabo Sija kugea manya gange Kugamu nae watamanya ngamba Nekuwa tisa kuwage yako Kati nze mna insonga yangi Jagala abana Uganda Na abaganda vulio mujaji tuli bavubuka guno omulembe kirungi nnyo tutegerere na kubasajja babiri nze nja kwogera babiri ugwe ne Kyagulanyi Ssentamu president waffe mukoze kyamanyi nnyo tubusaba naye taata waffe yatugamba tetubongoota tufubenga bwe tusobola tugoba akasajja ake mmengu mayiga atufuukidde ekizibu ffe abaganda n'eri taata waffe Ssaabasajja Kabaka Oyo musajja bw'atava mmengu tetugenda kufuna mirembe. Bannayo bannayuganda bavubuka bannange muli kuki? Ekintu kiikino kyengedde osanga kyekyali tudde ne Museveni nga tuvudde mmengu nga tujjize twera bwezi. Nze byebyo byange wamma ticca bwe bata tusomesa natuusa. Kale sir. Hello? Muganda wange wewe bali kuweereza ticca. Kale sir nawe gye bali kusema. Kakati nze twakola okunoonyereza mu 2005 nga n'enguzi tennaba kutandika kwogerwako nnyo ne tukizuula nga Museveni y'enguzi Museveni amala kuvaawo ne bwe twekalakaasa ne bwe tukola ki Museveni amala kuvaawo kati n'ekirala ku kyamayiga Ga maigo yo ha nzijukira twali mu UID e Makerere twali mu UID kati twali tuina ekibiina kya fecha bavubuka ba DP maiga ya jangawo e Makerere uyu musajja ni muli wanguzi kuba nze nokusoka nali manyi nti obabwe yakula yakiuka naye muli wanguzi mubi ate kalimu omutima omutemu lwakuba kati abasinga tebakamanyi bamulabye nga ye Katikkiro naye alimu omutima omutemu era bane abamuliraanye mulimu n'abamu abamumanyi kubanze nina mukwano gwange kati yangamba nti Mayiga takyukanga Hello. Kali nyabu na wajie waleku. Aise. Nze obirumi bwana kwa kwansibiwa. Na tipena nyonyo kubanga Kabaka waffe bannange tiyamanya bantu abo. Kubanga nawe kwa kwansibiwa. Na waliri zanga ate ye tata we yali Katikkiro. Chuka tenga ali mububi neba muta chuka sawa zino yira yeye kulube sita kusaba Ssajja Kabaka chuka te waliwo simanya ono omukazi simanya yani nabosa Ssebuggwawo ne wabera wongala katende kwe gamba bannange Kabaka wafaba wabanga mwetolo zina chidena nyo kati oyo na mwifana nyingu kati nga kutubu Museveni yatutira ba kitaffe dala osobola mwana muli muli kimpi aba bantu bagala nga ko mwaka bakati babwagala bagala kusumbira dala abantu abetola Ssaabasajja Kabaka babi nyo bannange tuwani nyo aba basajja bave mmengo Mayiga ve mmengo Mayiga ve mmengo Mayiga genda tuvire